Uganda, Byogere. Kamiyo natani kukubela na ye kuva kuma mamia. Weta CDA ya mama mia ngava Nairobi. Soka jikuwa sazi nanga soko kubemu au sound check. Tulio limba unabweruvuma. Mu Uganda wano. Nani ku DV8. Elaba singa dibambanyi. Uchitegea. Nze ya kuata mwami chagula nyi. Ne mutu wale wa kamiyo. Nemuga kamiyo nyo ni wamuita Bobby Wine. Aira. Njaga lono nye. Interview za kamilioni, gambo za kamilioni, omanyo tia chagulanyi. Tupe mbino vya kakati chagulanyi. Msaja wa manyi, chirunji kwa nchabadako leo, kuna mbubona. Nenga anze. Ila kwe ya kuata kamilioni, mtuwa ile Bobby Wine umbiyo bufuzi. Kachiricha ali successful, chino nechukulema. Kakati ya bantu banonze, mbabela nyo wakati. Mbabela nyo wakati. Chobola ze sivu melida. Njogera. Njogera. Yani kamioni yangamba msajja wankoze ubi anyimye kadi kaspato like wali bimanyiko mwantu aliyo munsule nonzija mu DP ene ngo mutunga anyize onakulo dubaga bakadi ne balangi ati nabira bajimwani ne kubira mami chakula nya simu naji kwata ne mwebaza mbuno webali kola ze ndi open ne mugamba webali nyola star webali kutuma kadi Webali nyo webali yedala Mr. President. Ya ngamba, hey, Kaspar, chie chiriwa mkana wange. Mwana, chie chiriwa, nemba demu kubize. Nemba gamba, anze ni wadachike mubili. Osoji mpandi, hey, kali kali tuogere mangu na kamiti ingi wano. Nemba gamba, soke yadala, nebaza, wagazibwe mutulaze, okutuita, mpipo pawe ya soka, netujanti. Na una, nemba gamba, te nebaza, okutui ingiza nupu na okutuwa kadi. Nega, mkama, chitala, nebaza, zokusu waza, okunda visa. Nzi njogera. Na kola hati ya. Lwachi na chogera. Kaspati, umusajia mlete tuogere. Bobby mwenyini. Ati nkubulira. Chogachi tugani. Musoke na maka ka Bobby Wine katumu kuidesi moteyo kamilioni ni atule. Nati ya tutulogere. Kwa musibira kugeti ni wamugari yako na aswara. Ni waga umusajia agenzi wa Bobby ya mwesi yoko kugeti. Anonya kadi. Mauli ni walala. Anti, noli superstar sebo. Wadiyari anonya kadi. Neni nomu balira. Yes. Ne East Africa number one sebo. Sebo. Tuli wa Bobby. Askari, tugulire, jari, amwagala. Kachise geza, kami unukunya maka ga Bobby Wine, eba appointment. Ulaba nange wange, wano, kakalamo maze kukubi ya kenzije. Ya, chitufu. Katulu, ewa mwami chagulanyi. Kategama tichagulanyi ya muntuma. Which is okay. Tichari chibi. Siti gama tichagulanyi okulachi. Ate chagulanyi na sosene bagama ya kilizo muagira. Era yangame tomuleta, singari tagena muagira. Chagulanyi bachusa mochuse. So kati, chenfunye mwogwe nti, gwe ya tuwalo baka waka milioni ukubewa Bobby Wine. Ne choli shua, Bobby Wine tiba uliziganyanga ku. Ne kamili. After karu. Bayogera kemi yoni ngebi. Bayogera. Bayogera bayogera amba choro. Tebogera kubia bufuzi, chibladi oliotia ngobuze, chifamile lietia. Bogera bari ba Luganda. Chinechifancha Bobby Wine, chalinga mudiro liye. Era ajachunza mukamera kyali mudiro lye mu makage magere era yalwa na chebanga yacho bachina frame enunje mpitirivu era yakikwata yenyine na chimpa era basinga bachimanyi abayingiraga wa Bobby Wine kati we yayingira kuwa MP yao na sake binala bangalo bipana nyibita nyumira mu nyumba ari me cyane ifara byari bingi nyo nakeza kunabara na bagabira kaze ukifana cyenda wano choyo yenyine cyaba yakora ki yabakira Kisitengira. Nye chama yanja, chacho bachiri mufremu enoji. Nye njini ya chukwa atanachi impa. Nde sigira kuwa ngatamula na wera sanga ufananyi buwaba. Ntua baku bie kubie mu ati. Wachule. Dwa kwa hati chenja utibili kwa signature. Nenga biyabwe. Nenga biyabwe. Kati chukwe mnisa makaga ngezina mchifana nchi ange. Neba chali bange balivu. Kati tuba nga tulimu ntalo nti ya tumaka di wacha chali mudiro liyange. Awachi steka wacha mutabani wange. I know. Ne just musai. Kubanga na ye Bobby Wine ina inevi njubi yankuli ya viti livu. Ya wala tugambi. Mkugambi na wane yandi itawo. Kwa chitegira. Nanda gaba. Nekunda gano kwali. Kwali. Nemala ni nkuba nekuchapa. Biondana nyamba. Kubanga na yaji ya kuswala na leta to mwana ne mulaga wantu na angula ne bamuba. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kale, olikumu kutu kwa Uganda Byogere. Yanajo sinzi lukuwa tengo tulaba. Weba nyeva lijedala. Kubilizo subscribinga, okusharinga, commentinga. Sakuno kunyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Of course tuga mantuina ya mvuli imbera. Yokola analysis. Kugatira kukuvumbuli lansonga. Sakuno kuwe mboze sali za avulijo. Nzika kalamde answer.
Tuli kasanga tieno, jetu sinzi dokuwa tenga tukutu kako, jionajio sinzi dokuwa tengo tulaba, mugwanga ya Uganda, mu Oman, mu Dubai, mu Abu Dhabi, Saudi Arabia, UK, Netherlands, Denmark, Rwanda, Kenya, Tanzania, na kwa mwo sinzi dokuwa tengo tulaba, utamaini utumani, mweba nyoma dayo kwa tenga mtulaba buliorucha, nukutwega tako nukubiodinga family, mungeri ya mwenda. Nine pita kukamera, gutukoze na ye. Na ye nga te, jale kwa tenga kujukiza titulina Sheikh Zaidi Yusufu, asangi wa mtu ndo inga ku Kampala University. Uso kwa teogea no mtu kilia kubiziwe bie nja ule, evi kutawanya. Alomba bidua, na kuyambina meri wansu wa screen ye, jukoze se. Njalo kwa tinga kujukiza kukubanafa wa Kuthra Agency Limited basangi waku MJ Plaza wani kasangati kulira na police station ye kasangati. So batu walaba ntuwe weru omwano wubulenza sasura miyo ni mune chitunde na sasura tuse. Mituwala itano omwala agalo genda mukata wa emili mujejiri. Edanga basa sura ke mituwala itano nogea national ID nogea ne nebakuwa passport ne air ticket vya welele. Walwe mini mwejiri mpola ni basa sura miyo ni munano sasa sura komilioni satu tanu zidja visa etuse gendo batu kilide. Manafa babiti squared collection ni basa niwa kugwanda plaza mwali logo kubili KP84. Batu kilide bali ita vya ambalonga bisi nzira mugwanga ya Netherlands ni babili ita mugwanga ya Uganda. Engato, mpale, sati, tai, soksi, sandozi, blanketsi, mifali soe jiri kumirembe, usoro kwa tengo gano batu kilira, KP84 Gwanda Plaza, usoro kwa tengo yufuniru kwa mbalo uwenja ulo. Now, mbali liza kwenye officially, tulina songa jetu gendo kuogira ko, niranga, abago biru mkutu kwa Uganda biogere, nina omu kumuntu wabo gubate kakonga critics, abo critics ya gezako kwa tenga analyzing ensonga mungeri ya mwe nda langabu waziraba. Una kureje na mutadeko kunsonge ya Dr. Joseph Kamilio ni chokufune moto kane vila levia zebibi lako. After, na yu gedeko kone doktor Katono, na ye nga mulaba ali free okuogera na abantu. Na ye ate nenda bango kumusumbu kumuza mwevyo. Nga ata ina manager ate gwetuwala banga mbisele vya campaign hivyo nabiyo na walina ye mbuli imbeira. Yensangalachi kukunonye zako seo. Tumulungule mu kwa tubulile wawe biya agenda wrong. Rwachi mwa tibiata bulunji kubia tiketi. Biche biata buka mungeri ya mobi indala. Tuina kasipati kasule. Gwetulina. Saba tubu zako sewo. Sanyo so balaba. Yes sewo. Ndutu cha zako makago. Nani sanyo se. Munchari de mungu yi denenga. Ya. Olala. Yes. Tujia chukua saganya. I know. Sanyo se nyo. Bana Uganda mwina wa andaba. Abali monseze inja ulo. Na bali wano sa inso kubera namwe ku mukutu guno. Yes. Yep. Kasipati tsagala ona kuwale nyo. Mbadde njagala tuwele straight forward obeye muvu mutu ogeri. Yeah. Oba mwamenyeso mutima simanyi. Ate nga gwamenyeso mugere chimwa mikakala. Tusina kumenyeka omutima nga gwamenyeso mugere chi. Tuwali mbera yona yabadde ombi tetuina obutwali. Soka tuwagere ku katani today emabega. Yeah. Akatabi akatambula. Kala ga Dr. Joseph Kamilio ninga waliwo mwami gubaita Mike. Emma, not Michael, Emma. Nga ina mune gwe baita Toyota. Gwe batu ganti mutabani wa amini muganda wa President Yoweri Kaguta Museveni. Baku ate motoka, chikacha Range Rover UBJ, baji wa Dr. Joseph Kamilio. Ono mwami Emma agamba nti Toyota nze ndi mugagga nnyo. Kanku ate motoka yange, njiwe Kamilio. First of all, akatambi kano kakwatiddwa era kavudde kucho kubiranga katambula ya bafi bano boje bawangalia te waba covid ngana abiyenge yabadde bala okusokera dala kantangaze katambi yako gwa bade mukolo gwa mazaliwa gwa muwala gwa muchala kuba mu munte naweza miaka 18 ba muchala gwa muchala omu mukwano gwa mayanja ngo omuntu kuvadda ne Daniela kati muchala yakoze mukolo ogo yasoka nankubira zeke nyine nga yetaga mwami mayanja simu ya mwami mayanja nzibu ya kufuna msele bisinga bakwira fa mweto ruri nga gamba kasipati omukulu enso mufuna kakodi kabaka alumyedda kati nange ne mu connect ne munonya ko kusimu ne mu ate bisere byo bijalira tana kutelera bulungi mukusuka kwa yali ati tugambira nga bukyali ntali no mukolo mayanja bwabateleddemu tujja kumuleta okay ne kwasaganya mwami mutima ne mugamba una kuwele utio mkulu mugambi wali akatu wekati ni watu yizayo ka package ya katono tono bu milioni butano buna mkulu wagende ayimbe tebamu itanga yiye kujja ku mukolo kulia kunywa ajja musanyo sekwanga yali mukwano gwaffe atenga ye muyimbiwe okay nga wali omuyimbi wa bangi ya kati ageno tukayo nasanga yo crowd ya bantu kwa kamilioni si avunaizwa ku bantu abaze ku mukolo era bwo tunya bulungi boza akatambye mapega
nti yabadde ebbaala kituufu yadde akutta omuzindaalo ennaku zino mubaala tebakyakkiriza mizindaalo yabadde ayimba lwakwata akatambi katandikidde awo katandikidde wakati yadde ayimba katwaini watandika omwanyisaga kamiliyoni watukyawa kamiliyoni wali waffe wali wa movement watukyawa kubanga era badde basinga nagamba lise naga DJ pull up ngaomanyi mwaimanja aganyola okunyonyola kati yayingira ebyobufuzi n'omugamba gwe ayagala akikunyonyole kuva ku kigambo kyogede paka ku kisembyeyo yes. N'atandika bulungi n'abagamba bannaabe nalina bula simanyi oba lwa busungu oba lwa nyiike y'okutandika okwogera ebintu bye okiwulya nti nalina bula kiwulya n'abanyonyola ti nalina bula bwabanyonyola nalina bula nayogera byayogedde binaye mwabirabye kiwulya kati bali nekibasanyusa nnyo kwabali bamanyi omulenzi ono yabakyawa yavira ddala mu kintu kyabwe nabagamba nalinabula ne boogerayogera awo nayogera byeyayogedde awo bemwawulidde nabagamba nsibangangako eri oba bweki byonna byeyayogedde kwa biri ku butambi sijja kubiddamu naye tugenda kuddako ke mabega kasipaati nze nganze wankubirako essimu ng'era gwe yali acordinatinga nga abamawulire abasinga okujja mu rallies ne kampeyini ezisinga eza kamiliyoni n'otuyita ku kamiliyoni we yali alaunchinga kampeyini ku sharing hall yali alaunchinga ki waliwo ne ba Norbert Mao ba deep block we bali waawo watuyita ku sharing kamiliyoni ajja ne mama we nga nayo kw'oli sira onaku leba polisi yali yabakutte mwajanga nga empale ziyulise yatukwata aliko embassy mabega kamiliyoni nga jja tugamba nti yetabanga ku mwini alimu ebbanga lyonna babadde ba DP era yeewuunya abantu abamukola ki abamuteekamu ebyo ebintu nga bamugamba ye nga mwennyini agamba nti waba yayimba tubonga naawe yali business nga dokita bw'anaagendako mu ddwaliro ly'omulala najanjaba namalanadda naye tabangako nti oba baali bamukoze eki bamusayininga kati surprisingly ata mwennyini nnyini yayogera biri atajja n'atugamba nti mwennyini ye yali omuntu eyo yali yabula naye ye tabangako mu NRM era bateekako n'obutabi bamukwate kasipaati ensi etegeera era ensi ejjukira ate tebeerabira kati mwemwagala ensi esalewo ki kati mwami kakalamu kankujjukizeemu ku kintu kino kikatandikirawo ngambye ku kyensambya sharing all kamiliyoni bwe twayingira mu DP DP nga yo yayina okulaga ba candidates beefunye mu Kampala omukolo tegwali gwafefeka baali balaga abakansalaz abavudde mu bitundu abagenda okwesimba kuba MP abagenda okukola ki naye ne bamuleetanga eyayingidde DP mu butongole agenda okwesimba ku kifo kyo Lord Mayor ate awo ne waliwo n'abantu abalanga babiri abali baga okwesima kuwa Lord Mayor ku lunaku olwennyini DP yali nga terangira nti ono betuleese naye nga ekola mukolo gwayo kulaga bakandidates oluvannyuma batuule mu kamyufu kabe bagambe kamiliyoni oyiseewo oba toyiseewo era twalinawo abantu nga babiri bamala ne bakitabo ti lwakuba ensi teyamanya kati ogwo mukolo tegwali gwa kamiliyoni gwali gwa DP naye naffe lwakuba engoma ennene weeri bwevuga entono tezivuga kati kamiliyoni baluza yali alaunchinga kati kyo kitangaziza naye nga tegwali gwaffe naffe twali ba candidates abagendayo nga batuyita ti namwe mba mwegwanyiza entebe tubayise n'abala era bajja naye tunatukanaga kamiyoni alina amaanyi ate abantu bamwagadde nnyo katumulekere nga DP bwe tayagala nnyo ntalo kati ekyo kyo bwe kyali kati okuleka bweziza kutya statement eri wagiwulira of course statement ezimu nza azituulamu omukulu nga tanaba nakuzoogera n'oziwandiika kati naye bannange bwenzira kutya statement eyo sebo esebo sokera ddala jjajja wa kamiyoni muna DP mama wa kamiyoni muna DP taata wa kamiyoni muna DP kitegeera ebukojja wa kamiyoni ba DP gye bazaala kamiyoni ba DP kati kamiyoni yakulya mu nyumba ya DP kyekintu kyebagambanga nti nze nazaalwa mu DP nkulidde mu DP era mbadde mu DP ebbanga lyonna ndi wa DP kati kamiyoni ogenda movement yagenda ng'omuyimbi era nga babazakyogera kuba abantu tebakitegeera oluyimba lwalimu abayimbi 13 ekitono ennyo n'abamu abaafuna kaadi za NUP baalimu Dr. Ildaman yali muluyimba olwo olwatubonganaawo naye leero tebamutunuulira nga nsonga bonna batunuulira kamiliyoni gwe bakuba kiwulya baali bangi bona limayinja bonna baalulimu
Ana ni manja tia ulimu. Nabala la banji nyo. Mwari bebe kuru. Uda mani. Ngoje kwa ba bebe kuru. Nye njo gira kubali. Abali mpolitics kati. Abama diwa ingira politics. Uda mani. Kari katubale. By the way. Yeah. Uda mani. Echo sinsonga. Na uli imba. Kamilio ni miamalu uli imba ulu. Wamula hako mumbira ya inari mnyo. Nanti waga ba t-shirt sovali mbiko. Juko vya inari mwari bichi. Iya mana business ya natambula. Nanti nga waga mbarira munda. Kukulina munda kwekuliwa. Nga. Nga kamilio ni miamalu kuyimbo uli imba ulu. Na tukende wa keke na signinga sentezi. Natambula. Manager Lawrence la beja ya leto mulimu ogu. La beja tisi ya leto wa Bobi Wine. Lawrence ya leto mulimu ogu. Netu signinga sentezi hape netutambula. Netu sigazanti buli show mkampeni. Museve ni wana abeira. Ajaji kubiranga sente wezi. Ingaba lalabo nanga business. Mwuna kutukuba shows satu. Ngatu inzo kube kasanga. Ngatini tuduke na mboli. Netuduka na wali. Kasawaga manti mkampala district. Ya inamula lezi satu. Uchitegera ngeranga batu wa demoto ka ezitutambuza ngaba artist uchitegera era tumalokuwa ni bawandika anti eruka yakubiyeo tuwano yakubiyeo tushoza fe mukaga ni batuweza sente zazo ni bazituwa yali mu business era bwe yagwa taina cheeta bamunga bola bagana fe bakusasa babebe kulu ocha yatambula tambuzi nadda bibiye ochiula era chopola asaji abo kamiyo ni atuka time na abanyigira bwe yafuna ngamu kubizibizibu ngo omuntu ngaba chaliwa abade bachalibo ngati baina chiba muyamba nafuna mune nsonga zengo omuntu nagane omu abantu bano kenja gade politics wangi. Kanyingire politics. Nada kusaidi ya abantu abulijjo. Ngati sinti musebe ni amu. Tumienge waliogira. Ngasi manyimba ze kurwana gwodi. Tewali. Nzeke njini. Kamiyo ni yangu vile simu nangama mpulida. Njaka kwezi makuwa lodi mea. Mensa watu ongezako kudobozi kasipati. Ya. Nzeke njini. Kamiyo ni yangu vile simu nangama mpulida. Mpulida mtiwa kanyaka kwezi makuwa lodi mea. Ngachari boy. Ngali Amerika. Nemugamba chikola bulungi. Nyoze mtu kwe soko kugama. Nangama na itu na ita. Nemugamba Joseph. Teri chisobula kutule mesa. Singo wawuze kusaidia abantu. Banna Kampala bagala mazima. Banna Kampala bagala mtu agenda bakolera. Banna Kampala tibagala mtu yefura. Nemugamba oli mukwano gwange. Oli mukama wange. Tubadde mu businesses. Embeera zo zimanyi. Wabula wano ino kuchoka. Kasipati. Kamili akukubira simu. Nga gwe yali yetabyeko mu byofuzi lya yayisizawo ku muntu. Lwaki akubira gwe? Anti la kamilioni, bade mukwano gwe, tukoze fene banga liona. Nga mulimu ya music. Nga tulimbia music, na hati nga zendi ni politics. So chisoka zi chivine change dipi. Zendi wa dipi, ate siliva mo dipi. Sina chivine chala chendi mo. Chulia, zendi wa dipi, efugi wa mau. Kwa dipi tuwa inamo ibi wayi, wana wata kiliza mo mau, ni wakole ibi yawe, ya wala niwe ya ula, wana wasikala yomo dipi, na yenga, te wakil kukwa mabia fe ya politics, mabia fe, nitalo za feza munda. Katika mili unangamba politics huwa mwali hati, ya kuwa nganzu wano, ndi musale, kubaita mwami chagulanyi, kumubio ufuzi. Wano. Echa ndondo. Iranzo mwali kwa campaign manager, siyo na yandaba. Wano. Na wenye wandaba. Irabo jaya katambi, akema veganga pasta mtu asabida, Bobi Wine, wimana mtu ya saba, ulabo mtu ya lia kutomu zindalonga kwa sizo mwana. Ila mwanda banganze ya linga MC. Ze ya kubila ngabuli muimbi okujo kuyimba. Mkampeniza Bobi Wine. Ila nzo mkubata andika chagula nyukubantu. Waba satu, omba bili wa satu, okumanyanti agenda kwezi mba. Unge chacho ntelina kutengira ngantu dekumeza. Na ye. Na ye. Chechifana nchi nechiri wano. Chechifana nechiri mundiyo. Echa Bobi Wine. Nemila ni nabi inji nyonyo. Bantu babini. Aha, ngobide kubicho. Wai nyumba yanga siso sura. Namu kamiyo ni namu Bobi Wine. Yes. Wanga po naba kwa nuba angate baganda bangi. Tugene mmasi. Waba akono buzi wana ibaluana. Babi wana ni nso bija jenga. Nima nyomu chamu ya nyomu tufu yaani. Nima tunuhuli ya. Ok. Encha. Kwangi nabu tubademu banga li unanga. Tulimu club CK. Ntalo baku baga na kustuiti. Nira nga balimu. Kwanga actual abadjuki lulima wala bulu waka milioni. Kasipati kasule na yebaga ambe. Biansibi ya Afrika. Kakati atene nemu video za Bobi Wine. Nazibe ila ngangamu. Kati njaga lononye. Akayimba. Baka ita. Akalimu. Akalimu. Akabobi Wine. Yes. Nzi ya limunga mkute jitanga mkubi langa tutude. Chitekeza sina kwe sina kwa nkula gana na ye. Yes, ok. Chitekeza. Nzi uli mtu mbali na ibanga liona. Ila sogera mtu bubi. Nemu politik sono. Alingange ya tuwa ude muko akatini. Nenga tuwa sigade tulipa Luganda. I know. Tuina betuwa kiziganyiza na vyo. Ewe bali betuwa kiziganyiza na vyo. Nga bantu. Ok. Kati kamiri akukubi la. Ya, mwai manja wantegeza, ne mbulie bintu bino wa mango, ino kuwa mwesi guat, mpolitik steba chuka, oina okola bino na bino na bino, nangamba njabi sohola. Mwenyini? Ngasha ina amiri kini? Ne mwaga makati, chobo okola, teka yo posti, erangi lila. Ebanga tiza, eba kukumuli. Kwa nganzo, nguwa mtusina manjiga sohola kula angiri lila. Nsine mpulira.
nebo teka yo posti yo irangi iranze ntaniko gwange banga mangira jukutera yo kosencha era na amalo juandika bulungi naso najisura yo nangamba kumaliriza bandi batandika umusajja jja nembagamba umusajja jja ntandangali americana daddy nembagamba mpe mu weeks 2 kumweza agenda kuba atuse wano mwe nyine nembalaba nembaita ku DNA nange naliko ku team aha era bobojukira nembaita ku DNA nembagamba umusajja tugenda agenda kula press conference alangire mbutongole era yes. Namutula wano natula nensoka nenjogera namwe banamawulire na musajja wange ne mubawa nalangirira mbutongole bwalangira yes. Ngabuli mtu jatudde ne baloza bali ali muzanyo era banabya kufuna matandiko wayo musajja yomunde tetogere munaye ya musajja ajja kusobolane yo musajja tsuwa musebenyo yo musajja yo simbega nemba gamba kamilioni azenga kamilioni ne nabo yabikugambye nga tunaba muweka kasabulungu anti yangamba ngo mtu ngabo nensoka ne kakala muwena kuye simunenga njagala kuanjura muchara wange na inchi koze intia nongamba hey tuina osente mekanika tuina milioni 5 nongamba milioni 5 ntie zina atumala ne watoweza 10 tani ko kuanjula chea katoba nyumenyo nenga milioni 10 zina nongamba kati ya utanike meeting yes nonga katika yuka post nani tani ko kunganya abantu chega katizo kumanya kamenya agenda kwesimba onze ya soko kumanya nduza ne muchala we kubali kwanga yali mu family mu America kati abalala bonna babisoma busomi na akaga eh akasajja nokajja eh omusajja najja eh akasajja kajja o yalimba asaga chega nengo reading anze ya kulachi nze ya mteka mu amanyi kwamba mugamba togeza blood on politics mu binyo togeza era yandi wede mu amanyi data kulachi atera nze na cha kamioni yali asobola yali asobolera dala kubanga soka yali yewaddeyo na mutima gumu kamilioni yali musindike sokela dala tunula bagamba eya kamilioni mama yanja yali musindike anti kino chikulya kuba kuntu boyo mutima gwango kutabana bange okuchulya bakwanti abantu mu politics muzanyo mulema yogera chayagala kamilioni yali musindike taina project yali yakola taina go yali yakolerera yajjangu omuntu yesinde aingire byobufuzi naye ngauli yayagala kuteka kugwangalie etafali kamioni bayingira byobufuzi bwe yamalo kulangira ne mugamba icho kubi togenda kuyimira uwekana tuina kibina ogwa kamioni okumanya teyali eri na surround ali mu DP tubagenda kuyingira DP ne mugamba tuina okufuna ekibina to standing ambyo obufuzi oyina okuba ko ogwa je tugenda kusobola kulwana Kampala nga tuina ogwa na ngamba kati kibina kye tugenda mu ne mugamba kisokera dala ekibiina kyabajjajja baffe DP nze mbadde nyuma ne muzeyi maya ngamba Joseph yayimbira Museveni yantama tata we nyini nga nyi galo akukolera Museveni ne mugamba nakuda mu kibiina kye wamwe na ngamba nasajja ba DP abo bichibichi ne bache tujja independent ne mugamba togenda kusobola kwa DP genda kuleta omuntu waye muwagire FDC leta omuntu waye muwagire movement ete muntu waye muwagire awuno ponga tena bakubawo nga tuchali ku mugendo gwaffe ne mugamba kakati tugenda kwera mugozi wa amanyi wadoi na amanyi wadoi yagalwa abantu ne walwa abantu batava mu bibina byabo ochuli nga yagamba ati nkumbi nga yagamba basi na yagamba kisumuluzo nga tomunyumiza bilala na ngamba tukoze tana ngamba kati yogereziganya aba DP zeke nyini ne kwatagana ko ne ba honorable zabamu ne tugende wa mwami mau nga kamioni kataliko mwami mau ne tumunyonyola na ngamba ne kaspati omusajja goleso mumanyi omusajja wa Museveni omusajja yumba tubonga nayo omusajja abadde batu kuba abasajja abadde batu bonyabo bakugamba bakubenyimba abantu ne banyimukane bakubendulu ne babulira Museveni naso tuwangulira ko natubira ko kama yana bya ufuzo kusungwa ne moga mamuzi omusajja talisi wa Museveni omusajja zenga ye nebaga makale mutuletere ko ne mutwale makere guest house je bali batula ne sanga Dr. Abedi Bwanika ne sanga yo Mabike Samuel Tamukaku John Mero Sebufu ne sanga yo Brenda Nabukenyono Weruwero ne sanga yo bali banji bali ate bali banji bali mu kagrupu ka abantu nga munana atuya ne sanga yo noyo SGO yo Secretary General abo Silanda. Silanda yes. Ne ba meetinga ne ba mugamba tusanso kulaba kati yaga tukiyambe mu kinaga mbanze kino kibina kya bajjajange bla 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 njaga kuingira DP ne ba mukaza kaza mwe buza ngamba ne egenda katwerowoze. Nawo ne badene batulanga bo ne bategeza mawuto na mugamba wayo buka ala kataja kuba na buzibu bichi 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 kati yaga bo bali ba DP block. Twaina DP is bidding twaina DP nene ne wabya ne DP block bana bali baba mu DP babedi bwani kabani bani ba maune ba mabika bakole kibina kyabwe kati nga bakomyewo buto mu DP nga bita ba DP block era kanto akote bakategera DP zizali bidi walolo DP block ne DP kati nga bamazo kwatagana kakati
ba DP block baso ko kumitinga kamilioni ne ba DP block majira mwa miselando kuba mu DP eri nipo kiriskanye ne bala banga kanene ajakola namuka ne banga bakati mulete jinje jinja balina reunion ya DP ne mutwala ko ne Bobby aha kati ne mutwali jinja nze kenye we mutwala ne bamwaniriza nyo era nakwato muzaunaga mandi wa mwendi wa DP mumpe nkumbi ngende ni me baby mwali amangu aga fuse wabo eh anti of course era ye wa DP kuanga kati nze mama wange mze tata wange yali akola mu state council kwa KCC chulia gavuga muka za kasasiro kakati nga ebisere byonge mpira nga jijichali jamanyi nga tata wange ayambala yero naka kofira ka yero ni bagene na chungone mama wange ni bala mpira kwa KCC kakati pentu kulanga nafe nga tugamba tuli ba KCC ewafe kadinga nange nga mandi mwana wa ba kasasiro Kasasiro boys. Aha. Wachegera. Paka ni kakati mwena. Jibambu vika tibisera vino. Nengenda muvira. Yes sir. Nenga. Tewe mba ni muvira kati. Neyo kwete okuda mu kesi site. Chituwa ya kwanga nga manze. Atendi nzalwa yachi. Ya kesi site. Kwa nechitange mwenye jange chikumi chena lianga. Wachivulia. Nema mange na mula nga yambala na yambala yero ye. Nani bagene na chivu kula umpire. Bisele mpira nga jichachaka. Jichachaka ya. Kakati nzo okuda mu kesi site. Chituwa ya time set aga na question niyo na. Tiwacho ze mu kesi site wenso honga. Mbaga mankumi uwaka. Katika miyo ni wa DP. Olwachiri background jenku wa de. Femu ze ima anja yalita yuga na kamilio ni wetuwa linga kamilio ni ngakuli na Museveni. Nii njini ya biogeira nga mwinterviewze mwuzigobelele. Ushitegeira. Era nga bakas pati okoza mwuri mugu amanyi nyo. Umano yo kumute kama chivine chitufu. Ushitegeira. Nga alaba kamiyo tumulonchize. Ni mga dadi jangu ni yali mkosefu kwe. Kutusi indikira mami. Era tuwa mami yo janga musanyufu nyo mkumasi. Era ya yogeira kumuzinara. Una gamba kamilioni wa DP. Fetuli wa DP. Pajajai wa DP. Ero mwana aliwawe. Bana inange mbaite do mwana mubaku asiza. Biali biandala. Kati ni ya movement ya genda kwa kati kwa kuza chuchimu kamiyo ni sika ada wa movement wano mlabieko nga aina project ya movement jako la yona kuwa mutubonga na we wamulako project ya movement ichi ochule nebo masu tuja kuza hiyo kakati hanchi echinange nchukulaga okuja ochiri ochegera nero akuwanti kati bino obiogera abiogeza busungu kamiyo na ina ensongazi ensongachi ensongaze azina ngomuntu na ati zize nange kenyini nange zange kubanga kamiyo zeya muletera obuzwa muleta politics first time we yankubire simu andi nkubulira bo yankubire simu singana liwa kumbala mu manyi teyandiza kamiyo ni muntu au mutima gogo kya sinzo kuba omubye nnyo mukutitira simu titizi nnyo gabono gama tibo mgwa mkanga na duka otegera ne kamiyo ni bwafuna bantu basatu ngamga mbe kintu chechimu kibaye bisera bi mabega ngachali music ngata kuya politics ensomiza alinga nyinji yes bwa kwate chupa olina amza anaga oyogai mugamba ave wao blood yakunyomye tumukube blood tumukube ngaso kuimkana jana akukuba kwanga bana amwe tode bakoze echi babiri basatu kasaba chobira kwanga championi wawe bwa mugamba na agana ja kuli anga nenga ayise pote kaga kama ngaga goni goni mumukube oyino lya bayi baka milioni bako byo muntu kamioni yabye kamioni yalagide kamioni yakubye muyimbi munne olusi zalinga group ya tetumune nyati mwana mutobalagira mulagire yenda zo atez group ezikusanga ngonywe demuko atengo juda amanyi sento jino vakola bivulu yes. Encho genda London ovuge moroka yebei kwe muyimbi bakubire nduru oyimide mba musiri kwa mwanjenwa ajeno ebisere ebisere betali gavana ajeno yimiri demo oba Lions otegera babawo saba kwetolo deba kuma nokukuma ngamanyi ulabe soko la chi jirina kiba asaja obakolaga nyo efujjo yeah. Ne kati we yadda muffe anyiga noga blood kati aba nakulaba ati anti walwanye no mwa example timu tabaniwe aba first born we kwanga ine simu smartphone bogera ne chitawe ajja kumula chitawe yakubiyo omuntu nga kati aboge na mugamba chinto adota mide ate wamba ne ya basajja batu joga nuga mabii balike oje kali no mugumia chuya oyina jolusi na mbulu gamanya ntu bayina ebizibu bwe kabiri yoni wagwa mu bichi bichinaga ne mwana onoka mukume nuga blaji yambe otegede no mukumiza irafe bisere mu yatune nyanga naga mu buzi uwe muyina abantu banjoga nnyonga ndina mwe kubanga tugezaako erigonje yalina ngonga babaga kuba kati naba mwetolo daba imbya mwetolo de fe batu nyigiranga kubanga mukama wetu amukozesanga byataina kola ku side yawe nga kamiyo taswa kuba muntu luyi ochegera kamiyo taswa kuba muntu luyi ne tukiriza mwami kakalamu era nebyo byalwana ne wabba walakwa tebategera nyo story naye ngate mu butufu yaina okulwana
Bwa kwante echo echo yalwania mu campaign yawo utegede mukaseera akabina wagamulo omusajja akaspart omusajja wametakula omusajja wametaterera akubye producer bwa kwante bitu twakula chi ne tumanya tugutusunye gutusunye kale ensobi ki era nsonga ki kamili jayinzo kuwa eyinzo kuwerange mutabula nokutuuka okwerangirira nti yali yabula bubuzi naye eri tasola kuwagira sitani atamwagala nga ina Katonda amwagala Yesu NRM era wabwe tavanga mu obadde ogitugamba nti alina ensonga ezimuluma omutima ezimutabula ate nga nawe zimanyiko of course nzimanyi kubanga nze era neetondera mwami mayanja oyo ansonyiwe ensobi nze yazimukozesa mu maaso ga kamera manyi buli kintu kibaako omuntu emabega akivuga kati byufuzi bya kamiliyoni ze yabiri emabega nyambo yali manager mu nga ne waba agenda kuogera asuka nanza abaina nga bawano wetugenda okwogera wayimide watane mmoga babano myala je giba mbonyabonya kyone kibabonyabonya masanyaze gavavako kasasiro tebamujjawo kino ochega natandika nga okay kati unatandikira awe bibye ngo muntu nagachitegera kati nga we mutomeze kintu kyonna of course abayina okola ki okunenyagwe ate kamioni yakola bulungi nyera ndi musanyufu kubanga interview za kamioni zona mwazi labazali nga nungi nabata mwagala bankubira ngo waya kusajja ko kogera bulungi omusajja ayogera omusajja ayogera ensonga naye ayonga achosemu ku kino kye yali student mulungi naye mwetondera ansonyiwe nze kusaidi yange netondera dala mwami mayanja namukozesa ensobi ndowooza sijiyita nansobi nange bankozesa ensobi mwami mayanja mukusooka twavuga bulungi ekintu kyaffe nga tugeze mu dipi nga bwenkunyonyole dipi netwaniriza netufuula abaana nga tulina omugendo gwa people power ate nga namba esinga mu people power nga nopute naba nga eri mu dipi nga naba dipi bennyini ba people power kwa people power yali movement kati ne bangamba omusajja oyo muleeta tweyongereko ddala mu people power ate nga agamba abakulembeze ba people power tulina mu Bobi Wine yangamba inda Bobi kalize Bobi Wine ze Bobi Wine zitandi wala nga gwe bomuli wala oba mulala bamuli wala ze nemba njagala Bobi Wine mukubira ne waba tajikute ajisangako nanziira mu biseera by'eddembe ate nange nemba sijikute era mulya ne mugamba rasita nangamba ye nadde nkugamba kyona na kino nze siri wala na Bobi Wine siri mwagizi wa Bobi Wine ngawe mulaba abalala wabula ndi muganda wa Bobi Wine atali wa Musaye kuba nze na wano wootudde kakala Bobi Wine yankubira simu nanga wano waliwe batunda saidi ze wange jango gulewo wano wootudde kati kyenkulaga saga oliaga nti yesi baku Bobi Wine kubanga baina ibatamanyi kisoboka kubaka tenze ba follow yinze ke banga kakati anti baina ibatamanyi wano we today zina limbera kamocha nakula ne chagulanyi ne mbera ne chagulanyi obulamu bwange bonna lochiulia kamocha na 2:11 nogula wano chagulanyi yande tana ngamba ali waliwe batunda jangola bewo ochegera nande eta yenyini nandaga wano ne ngula wone sasula osente ngane byachi amani abamanyi nga ne ba broker abatwagawo nga yabamanyi ne ku agreement yange omukono gwe kweguli nga gamono muto wange sagala bamubbe ekibikina nga kyabani ndese muto wange wano kati ndi wanjawulo nsogera bintu bitategereke kanze ndi muntu mukulu sina kyeneetaaga Bobi yakugamba anti kati nga amaze okulaba munne azze nenga ne Bobi nga teyesiga kamiliyoni nanga ne omusajja otabanga ali mulu Museveni ne mugamba rasta omusajja tali mulu Museveni nanga okakasa akasajja kasibyelo nga yasibyelo nogamba nanga mwana akasajja kefuulafuula nga Bobi yagamba yani nze nkubuulira mazima siniko saidi ne mugamba rasta omusajja ati kutajja kwefuula lwa nsonga omusajja n'ekirowoozo bwe yakifuna yasooka kutegeeza nze nga ngamba bwe ngaana nga kita ndaba ntya kitegeeza singa kyaliko ba sponsor yandiba nange nandi mwekanze nga ali ku mutimbagano nga yakoze eki ne mugamba omusajja ono mbeera naye nga tunoonya n'ekikumi kyagenda okugulira abantu amazzi wabawo sponsor sente mbanzi raba nti tukiri wali ku banka tugyeyo sente ewalaba ntaddeko sente naye nga abeera nawe olumu n'agamba tugenda kukola kutya kulaala y'enkya
tugenda kukola tutya ogende jinja twetaaga yo group ya bantu ameka je tugenda na YouTube tuambuza tutya basuze batia nilinda ko kankwire ku mutima ano bayina milioni nyazi tutere ko tulabe oba biri otegera ngulabo musajja yegatta okutete nkanyo nakulugwe aha otsegera kakati nenga bachagwe ne mugamo musajja tayina ba sponsor kulega nga bana jolu banyuma ne wamuguze ekintu na yenkubulya nangamba nanga akantu ali kicho nanga ne kakati ne kiriwo ekikulisizo kimanyi ti omusajja fine ne musajja badipi abo bamubuza abuza musajja inakuwa kusaidia fe katugwe kuba mwaka fananyi ngabobi ali mdibu nimide katuti njagala ba president kamyo na imide wayagala ba lord mayor manyi tu yanda bantu bameka Weso bodege na kamioni naso nagenda na nachikwa na goma nyinte chiwaje na yobu zibo musajjo oyo asalewo tanto meza amazima ga katonda mugulu nga chabwani bwangamba kusimu gabaide sekta de maso kumaso kati kugambi kati wanu woli poli magere eh era wawali ili kumbi almost kati nzogenda ko bya chitwa ida edachika ta ye chitufu ntuka kutusi kugeti askari na gulao ni mugamba cheba senti acheba seni ntula nenila nazuka ni mba inanga ee wasu zote chechi ni wachechi kila mazo ni kuchari kufa ukuna mtu nzamu bikira ni mweza kumese ni mugamba rasta nono tufidua wa mutaka ni wadono kuma ule etio so kuita huku umbe ubanga tozike uba enchangu uba wakatu babuze koko ugele shige na kwa nangamba ee mwana mesa jinjabe ni kakati nina pali ya menti kachobo okola jiteka onchime kumatia kusawa nyatu baite mwenda chikasatu tubabuze kwa ndekawo chendekawo zengende mubiange ni mugabe chochirunji chwa sebo zendi musale nyo wakua sisiri mkamira za Bobi Wine tindi yao mariga tinkola bichi kwa nangyabadi kwa projekti yange jente ambuza Kasipati yes sir mwesi sinkana face to face muta andiko kugira kunsonga za kami tuddamu okulaba ebifaananyi nga Kamiri atudde ne Bobi mu maka ge magere nga ye nteekateeka yange olunaku olwo mwami Kyagulanyi yali ayina okulaba omupiira gwa Kyaddondo essaza lino lyalimu Kyaddondo yali eyina essaza lyezanya nalyo yali angambye omusajja muleete ntya kusaba musanvu ezemisana kati oluvannyuma ennyo manager John nakwesimu nanga makasipati programu yamwe ekyuse mu budde mu musajja mugenda mulaba ssaawa ng'emu kubanga agenza badde ayina omupiira yagwerabidde yagwerabidde okugamba nti ayina omupiira ne Kamiri mumulete ku ssaawa emu eyakawungezi omusajja amaze okuvaayo okulaba omupiira gwe Kamiri akitegeera kati nga ziri mu ssaawa nga mukaaga ngenda okubira mwamimanja kuba mwamimanja namugaa sigenda ku kimasego kujangu buzeeno kuba mbeera eno ate n'omukulu meeting tugiine eno mwamimanja n'angamba nze navuddeyo dda eseguku ndi wano yangamba oba yali wandegeya ndi wano wandegeya badde nabyekolawo katono era nga amaze dakiika asatu ga nyamba okuvuga nkola eki ntukaawo ne mugamba neegira ddala tubeere wanawaka nga bwe tulinda omusajja amala ova mupiira n'angamba tewali buzibu kamyoni najja ne mwami mutima Wano ne tubeera wano kuba ssaawa munaana kyenkana wano kuba munaana ajjawo nnyo wano n'ebiseera ebisinga abadde asulangawo tubadde mu kampeeni abadde ajja ne tutusula wano atubanyi ba kampeeni munaawo okusulasula wabeera oyinza okugenda okusula waka oba ofulumayo nga bagamba tojja fuluma kati ebiseera ebisinga kamyoni mu kampeeni tubadde tusula naye wano tubadde tusulira ddala nnyo wano era nga tuyinga kumaka kafa katono ne tujja wano ne twebaka n'aba n'apowa kumacha etukira nituvuga nitusanga team etukira nitukola nga tetumusuza waka ate nga ayagala nnyo eno kubanga eno teba amanyati waloka distance okubawa ate agende wa palaso abaja sula nga banya bibia wawe bamulekani ate ali misenga wali yebase na bayibi bakola bino kati nga yetaaga okulilaxinga ate atunene munotes byagenda kwaki watufuna obudde ne mugamba kati enkya tujja kwogera bwe tuti kino tukikoneko kino tukikoneko n'atuula wano n'alaba ne kumawulire kugamba n'ogeza kukola ki onateekateekebwa kati yabeeranga nnyo wano nnyo kakati nga tusiiba wano olunaku olulamba ziwera ssaawa emu nga njogerezeganya ne mukyala Kyagulanyi nga ngamba kati mujje zaali ssaawa nga bbiri nanga waliwo abamujjidde kwa loka meeting kakagwe then mujje nga tugendayo tusangayo baselekita Debbie Bonawo nga luba Edmund nga tutuula nga tunyumyanyumyamu awo abakulu nga tusigala mu meeting ya oluvannyuma mumuba wa space kati era nga mbuuza ebibuuzo bye ng'omuntu ne blood ebyaddala tonjiwe nga twogera bye twogera ebyaffaawo ebyomunda nga tubimaliriza ng'omu asuubiza munne okumuwagira n'omulala ng'asuubiza munne okumuwagira kuba buli omu yeetaaga obuyambi bwa munne nga Kamiri asuubiza okuyita Bobi Wine pulezidenti wange jana kumusuubiza wedde yali ng'akimuyita
era kamiyo ne buli mwambuza nga mwenye bana mauli ndo wagirani gaga machagwa ni sentamu president wa ne mubali watu amenye babisera bya campaign era na wana ogwanga ogira yala buza sentamu chegera na iba no rimba ole chuka chuka ochiulya Uganda ko nayo kona chagula ni sentamu ko nayo bayanja ko tega katinga chichi byonna yalikola ochega byonna yabikola yamulayiza na mwimbise nyimba na mwambaza zibaleti ze na muita ekamocha ni bamukwasa kadi nsinge iraba kamyo ntitu alayo wetu azibana bine bintu bya mu program tikamyo ni mulete encha tumwe kadi era mwaja kadi ya nopo ngajikute bamwambaza ka apron ka dp bloko akamba dene ko fya guni munamu kwasiza chi bintu si bya kugwa bugwi kamyo ni newa chiti watasagera dasta wali ankwase kadi osegera ebyo nanga banga amaka kumulete mwana ni mutu alayo bibiona nabikola ne bigwayo bamalo bikola ne bigwayo Duza banna wali nchi agwa ni baba kubiti duza nchi baba mguusa. Nako yomsajia agenda fukarodi meya wano. Oluso wagule meku wangula, oba uwangude. Kwa duza ni baba mguza iti nenga chagwa ni muntani kwa jari ya kizo kwa gira mayanja. Yari ya kiliza na ganti ninobele ya umsajia. Mkugambie nzinga nange kenjini angama nanga kaspati. Umsajia omulonze ngeenda chimotela. Na ye te fula ni mugambo mwana tagenda kwe fula. Shige. Mvubuka. Na kolabio na ebieta gisa. Na yu luvanyume nyiwa liba nabia ufuzi hawa kukutivu hawa kuru webajia kusaidi ya chagulanyi. Hawa nabia ufuzi havo, habibu sida havo, habibu mkona havo, bani havo. Jukila bo wali mwenye lulukwago. Lulukwago naba tumamishoni yawe temukiri za musajio kwa gira mulenzo chomuchimu jemu. Atenga bano ba eldabo musajja mu politics. Nga anete tulaba wano Kampala no twandi muyingiridde ajja kukosa nnyo wadono chaliwo naye oli ba mwagala nnyo wadde utakuwagira aliwa FDC naye yakusubiza tagenda kuvayo kuwagira president we ocha amulya ati tagenda mwogera ko tagenda kuya naye kulale tagenda muwagira kutagenda kuyingira mu kichoni nawe akusaba to muyingirira ati simu omuntu omunafu oba mu mekadi byo muzeni open kuwanga babi mugamba ataba liwo banyiga bankubira mwana obusajja buli wano bukomera raste bigambo mu matu bamfe mwana kirukwago te tuchagala kaspat mugenda kola mutya zibwa mwamanyi zibiye kubya byoga kuva kuntu mu mutima gwange abali betode chagula nyibo na abana bano apipo power bali bagala kamili kuwanga bote bali na lutalo talo zali wa mu music nene bagamba kasaje kaba kaze kusaidia afi tuvuge tugende ukitegera kakati bano banabya bufuzi bano rasta abamujja ko kumugongo ngabagala winizabe kwa ifo ya abali tebagena na kuda politics bali bagena bakuba we mukono kakajimwa mu ino yongagena mukuba otegera yeah. Eh nabalala bonna ngabagena bakuba ne bagatudukire wa musajja jukira ye timu lukwagu kati bone bajja nibayembegeza kama rasta lukwaga gambye tagenda kuwagira amuliati kwembulia yula aliya mulia atimu oba wa mulako ne kwagonga batambula atenga ye president we ne kwagwa ya kadi ya FDC taina tiamwogera kone mu interviews onate kwagwa belanga ku radio ne ku TV tiayogera kone mulonde amuliati I know yendagane eyaliwo katirasa bagenda mugonza bamugonza tetuganda bamutegerera ne bamutegerera kwanga baamuli kofe batu kubira mu budde nenga tesobola biga mbamu anona so kuwa mutima ngebimu ngesirika njogera ne timu nanga basa ngone baga banabi manyi manyi chiri magere meeting etu deru kwanga sindi saba sajja be basewanya nabali wali bakara ochiulira chiulira bamgamba president fetuli kugwe tuli banopo ne kuwa lord mayor fetuli kuoli ate omusajja yatugambye tagenda kukulwana ngabateka obuwayiro ndoza rasta ne bimuzito wako ochochobola ba latif yeye ya tiaka milioni nata kadi. Ngala mpipo pawa nambe singo bunji. Abeto olo debo na bawagira kamilioni. Atenga na ye mwari. Wachuhuli ya munopu. Na ajita. Nema tuita kuvating. Mwlezi na duka yo. Na agere yuzo. Na abidamu. Nema mwita mkuchima kadi. Nga ulichimu chima mwiti yanga kula chi. Nga chikola bulunji. Kaniwala banga bagenda kuswala. Latifu ilawe ya takadi. Chava luma nyo. Kani wagena ku street ni wasange chikaze cheto olo weto ze chili mukulongo sengu doji. Chino nya we chigena. Chika we jangu tukweli kadi. Nenga le tujiwa dechi. Mayanja. Niba niba jikuwasa chikaze bubu. Niba jikuwasa onalebo. Nabira. Yamanyi. Yamanyi. Ante ila mukazi ila chikaze. Yone no wange mukazi ila chikaze. Mashitegira. Ah. Niba mukwasa kadi. Ngabu kangetwebuza wana kadi ya tuitake ita wetu.
nenga awo game echuka game echuka kamili akiraba akitegeera kamili angapita ngamba mgana angwandi amuru kache chantu aze yo nonzi jamu dipi akunenya che kugambi tinetonda katebereza nze go bayito mbaga mati omusajja mulete mukute mga blood wa mautu veyo mawa gude abasajja bangambye bona abana bona bagenda funa kadi za no putuveyo tunonya wini mwana bagenda tukubira mu dipi wetagenda yeri bagenda jiwala tifu ajitwale rasta tu nanga kamili tugende tugende magere nze rasta ngambye nkutwale auliye nawe bigambo sija kusabira kadi nawe yogerere bambino tichaliwange bya masimu kati yo politics omuntu mwht by principle tugende tugende appointment jiwala bifana okay anyway, abatula kumukutu kwa Uganda byogere tulimo serious talk now. Niva ko kamilioni okubira tenga mumulaba mu mbera bwete. Now, omuntu atunya politics na agamba kati Kaspat ya mulimo kugeza ko kwatinga mutereze mbera bwete. Msajjawo afuka mira olwe motoka. Nade njogera ko nawe jiwa wadonda ganti kamili simo mtu mwavu. Atina finance kirizanti simo avu. Era lwache kirizanti simo avu. Atine yewunya lwacha abafuka mira okufuka mira kale wansi ngaye nande njogera kone yangambye nti omuntu wa mwe chitwe chinene bwe chityo ngaye watene nya kuberanga amenyeka mu mutima okumwebaza abamu yabamuloleze echo nti yakoze nsobi abawe mwe usa katumami kakara nti nonso nyo kusa kuchirimi kubanga binji nyao binza nokunema nokudamu mwai mayanja we yakulire wabwe abalenzi bali manyi go mwala limo mu family Lwachi eno yamugize nyo kutuko kufuka mira n'omusajja tani kwa mulangira mbwe next time ajenga yambadde bulungi sibo bakatembe baketegereze next time jangongo yambadde bulungi obata yambadde bunyera kweto milianze kumalewo for that mu butufu ebyo bisingo kuluma abantu ojukira Brian White wano yadda kuizo na aita abantu ne bamulumirirwanga yiye ne baganti nedda todda mu kuita musajja afu voti baba lumirirwo omuntu naye oba tunulide mwami Emma ekintu kye yakoze ekyokuwa kamilioni motoka kirungi naye akatambi akala akaliwo nga kalaga nti ali ku kamilioni waffe amugamba nti next time ayambale bulungi oba tayambadde bulungi yajja mutomera amwemalirewo wakalabye ssebo nabiwulidde sinakalaba nebibayisa mutya waliwo omuntu mu nsi muno wala kwaffe tukulidde nnyo mu mbeera yaffe gye tuyita ekiyaaye kwegamba tetuli bayaye nti oba ntukubba muntu bachi okumanyira embeera yonna kakala mulezo ga gwe fala gwe kye kiriwo nogandi stede nosanyuka nokusanyuka otegera oli ayinza okusanga ne mujja muna bengombe nakuyita nga kuyita linya nakuyita linya ddala mulimi olulala nenga lisaundinga ubi nenga akubonga ko nga musanyufu kati fetu manyide ne mbera kati mukuru Emma ogamba kamilioni nti next time ojango yamba debulu kamilioni teyaze ku mukolo kulya cake artist yaba artist gobola kamilioni yabada yamba date yade yamba de mpale enga buli jona akuba akasati ke obaka t-shirt ke ngali smart aze kuyimba gabuli jona akuba sinika ye wansi kati yada magala matai masuti siye kamilioni yabadde mutse mutule cho bademu na kamilioni sima yanja kamilioni ndako zino identity bademu mujira ba enyabara yachuka abadde musajja wa matai abadde musajja wa masuti tuwe tugenda ku radio zimu mulaba ku TV zimu mulaba mu politics bademu mulaba kitegeza kamilioni buli lugo yakola chi alina kitegede akati wo muise ku birthday party aje ayimbo mwade ne sente ati lwachi yesile taye enemu siba obulago aibe mama mia alima kote bugumu wanombala abayinga ku stage ne jacket na mara na aiba lunyo lwimba lumuna akola chi era fina twala ba artist na baba babweru na akola chi wanga ko sa manyi manji e bugumu afuna linji chulia kati cho tetuje fula nsonga yo liwe ya mulabye bwatu otega kati baba basaje abagagga bote bamanyi nyambala ya music ndoze ya dawa ya mosubira kujja nga ku koti ochegere necha tena chuya chogende nga no mulwali pero tulitwala nga nsonga kati bwe chwa chikoti nzenga muna maulire ero so tira gaba nduti yaba denso ngambi simbi ali frustrated ali okay echo muchira abulala atera echo chintu wachimbuzza napo nemu muchija kuchi nani kankuzema kwa bi bi ajja item ni bi food cause obo tunolira nakwezimunga olaba kino kyandi wadde kimwesomo ate nolabange kirala kize yechaye bana Uganda abachayi tachagala kubala bako auli ya myeri
mana Uganda tibamuwadde kimala oba bamukyayi nnyo yalaba engeri gyalabamu bana Uganda abalaba mu ngeri ki mmwe abamusemberera kati nze kumakya kolwaliro njogeddeko ne wamima yanjye okumala essaawa nnamba ku ssimu ankubidde era nga twogera ku ebyo yaŋŋamba abantu bawulira otya balaba ebandiko bikiire twogera essaawa nnamba nga tulikanakacengezaako okulaga nti nze siri muntu ali mwamima yanjye wabbali bino simuwolereza kati gwalaba TV oba gwalaba puroguraamu eno gwali wabbali w'amayanja tutegeera mwami mayanja musanyufu nnyo ne bannayuganda kubanga bamwagadde abantu okwagalira emyaka 21 Mr. Nice ali luddawa kati ayogere kyoyo nga n'ensi ye yagiva mutawuli asimanya ali Zambia ali Mozambique simanya alina gyali eyo ne waabwe yaddukayo olw'embeera ate nga ebali nga faagiriya faagiriya maama miya osegera kikulakyo okigwa kipe nga ebipepewo nga bitambula kati ali luddawa naye bwe kamiliyoni ng'okyasa okuyita ku street noga kigwa leero ne bakuba enduru leero myaka 21 nga ne leero oyina oluyimba olulungi ng'olina n'endala z'oterese mu studio ennungi zogamba olwo Kasper King of Kings album ye jagenuta njagala nnyo kati kyenkugamba kati yekyayira ki omusajja alina famire ennungi alina abaana be abalungi kukusaidi ye ng'omuzadde alina mukyala w'omulungi kusaidi ye ng'omwami okiwulira famire ye eri bulungi yagitwala mu nsi eyeyagaza naaga kagijja e Uganda n'atuba nagitwala mu Amerika teri yamutwalira famire ye mu Amerika n'abatwala n'asooka n'abasuze wa mukwano gwe napatikana nanoonya sente n'abagulira ennyumba mu Amerika nakwata famire n'agingiza mu nnyumba n'agula ennyumba ey'okubiri mu Amerika ennene nakwata famire n'ajja mu nnyumba entonotono eringa bono gamba katulina basuzanga gundi katika matwale n'emuyenga okitegera bali mu nnyumba ya mitwalo 5 agadola olulwaliro gye bakamu akwata sente ze n'ezaakoze n'ezaayiza mu bizinesi ze n'abaweereza gwo ekigambo kuweerera abaana mu Amerika abaana 5 nga gw'onoonya wanakuyamba ogere mu Amerika osomereyo emyaka n'ebiri okoleka koosi ne kakola nga buli omu anyinya muntu agamba mwana wange makerere weere naye awerera abaana 5 mu nsi ey'omuzungu ne balya ne banywa ne bagenda ku ssomero buli kimu nga bali oke kiwe n'obutuuze ne bafuna kakati katika miliyoni yekyayira ki mutuufu waliwo ebintu byotunula naye wakwa kati feeto tosobola kubira abantu abamulaba abbali bagamba omusajja anywa nnyo akola biki waaba anywa anywe kasitaba nti tayitawo weyandikomye okitegedde kati oluvannyuma lw'okubeera nga muvuddeyo kakadi baziwamye waddamu okwogerako ne Bobi Wine mwami kyagwa yanjogera naye kati nga tuna bano kutuukawo mbadde kyagala mayizo kirina ekyokufukamira mwami mayanja okuvaayo n'afukamira nga emmotoka ole motoke mwami mayanja ekyo kiri mu mpisa ewaawe nze nange kanewaane kamiyoni akanfukamira emirundi egiwerena n'okusukkamu kasita omukole ekintu ekirungi okiwulira afukamira nagiraga blood weebale mwana musajja gwe weebale ekyonkoledde naye nga tekyo otegedde ekyo kyali otegedde nze bosi wange naye akanfukamira emirundi egiwerera 5 oba omukaaga kubanga ayinza okuntuma n'okukintu otegeera kati lunaku lumu na batu alimokaine ne bagikola okiwulira eyo gundi eyo Land Cruiser ng'emmotoka n'ekyamuka najwa makanika omulala n'ekyamuka namuguza ne radiator simanya miliyoni 2 n'ekitundu simanya biki ne bagikomyawo n'ekyamuka ne mugamba n'etuina mukanugafe oliro oja kasaga ne waspia motors emmotoka eyo bakisigwa ekitu giwa bambagayi bendeeba abo ezinoka tebazikanika bamanyira buno waffe bugundi bwaffe buno mmotoka obuto otegera nagamba loja anagikola ne mugamba tukubye loja kasaga wa spia motors ajja gitukolera ne twali tugitudde mu spia motors jajja gisanga mu garaji wonna watugamba tugitwala ajja gikole kiwulira nagamba kati ekyo kitadde katuvuge eno super custom waliwo super custom awo nga ayingira super custom emmotoka nga ngitwalira loja yamala enaku bbiri ngenda nga ngijjayo loja yamala ogikolera mu nnaku lumu naye n'agivuka road test n'asigala nayo nga tekyamuka nakwera ngamba waayo emmotoka yamwe mugikime nemuwa akasente keeke omukulu ke yali ampadde ke yali asabye nezijayo emmotoka naye nayeeta emmotoka ye nekuba engombe nekuga eti pipipi yali bweru awo ne baggulawo genda nenyingiza emmotoka
Neji parkinga na bayo nga duka na gamba eh choka be it eterede eterede na gamba ni mwana muke bade bona afuka meka bwebale nnyo mwana webale nnyo webale na yenga tiba zanti sente zange wabula achiwedde ochega tiba zanti sente zange tiwati mwetede emoroke yange njimugabide na yenkomeza omotoka ye ewedde always senega mwana webale nnyo msajja we kaspat webale nnyo webale nnyo tomaina chonkolede mwana emoroke babenta nyiba ndi batamize moroka yange tugende mletenga duzanga tubewano Katinganga ba eh they had ifuka midde. Kwa simu gamenti ifuka midde. Yes. Otegere. Yes. Kati nze manyi mayanja esanyulie welili. Ola afuka mira mucharawe. Mm. Ochulia. Mm. Na mugaba mama aba. Mukazi gwesima ina chakolya ne gwebale nnyo. Ochuma nafuka mira ebisere bimu. Just kugamba yachimanyira. Mm. Otegere. Ewabe baba za labana banji. Henry mkulu wawe, Humphrey, David Nekudako Josephu, bwekupa ko Josephu nekudako mwala fina baina mu mwala omu, kufina nekudako wizo, nekudako palaso, nekudako mgenzi eke. Nenga baina mu mwala ogwa balenzi nga musambu wa munana. Ochegera. Kakati bebali bafumba nga waka, bebakola emirimu, mwino fuka miro kubuza abagenya abaze bakulira mu mbeere wa mchala mayanja. Kaho, kankubulize juke yo kino kimu, wali ku mazali bwaga ka milioni mwina twagala banga liwa mzee mayanja. Teyafuka mira kitawe. Yafuka mira. Eh? Yafuka mira. Kati tuve kuchata ata, anti oli tata muja gamba, oli tata wea ino mufuka mira. Mm. Niyo cha mmanyira, ila gamba daddy, msaja gwe, nafuka mira. Echo chari. Kati mumuji fude nsonga, kamilioni, si msaja mwavu. Mm. Kamilioni msaja mugaga. Kamilioni, Range Rover ya jivu gada, ila fena tutuchimani. Nga ifaya nabu yetu nga jiva mwadi. Yalika ili niya doktor, nienga modo nkadeko, uchiwe, gudogo mwaka mupia, uchiwe. Range Rover ya jivu gada. Echisoka, aine moroka murujalo ya milioni vina, Land Cruiser. Aina mu Escalade mwari, mweri, mwari mu X5 ya mama aba mweri. Ne ya Eke Primo, mweri, tojira ba umurujalo. Ya game moroka ya mga nange, ewe ilao. Ina tujivuga, nienga, tubuwa nga wajibu, akuwe moroka ya bei, nienga takuwa dea Eke. Naga, katibuga ya Eke, ngini ya kusaiti, tuwa ila basaji ya bosente zawe. Kwa kuraiti, nioge na kusaiti ya kwa kuraiti. Ochega, nienga, naga, moroka jize wao, tutuvugeno, ochulia. Emoto kakamiyo, niche moto kasiji. Si gamanti yaba detali na mwa yaga yaga ochulya ne yasanyuse omuntu mugabira moka ate oyo si asoga bya kamyoni eka emoroka medi seto ngo yagabira kamyoni mujijukira emoka jya mugabira ya mugabira BMW na ye kwa mujijukira yali ebikula medi seto ngo ne yamugabira ko komoroka kwa njenwa era na afuka mena ngama webali kamyoni oba omugabide ekintu nga kya laisi newe kabakasimu kakamitwali na mazima gakatonda mugufabya ne mzima yanja oyo yenyini afuka myanaga webali blood Hachule. Fetu waba mkalunga katukubie. Ni mali na kunyanga sigena wakamiyoni. Niwe na gene wakamiyoni. Ni hatu de mudido wati ngali mkulaba alijazera. Ni ntuka. Hachule. Na yanga. Bladi ombuzeko. Ne kulika kakalunga. Msajagwe webali nyo kunjagala. Webali nyo vyo na vikola biyagana. Ne webali kunjagala msajagwe. Webali omutima gowandaga. Kuwanga yetopike wede. Ne webali bange. Dia miyake satu yetutobe denga. Tuno onyani. Tusiveja. Tubeda musa na polisi. Zitukwata. Webali. Nenga ali wansi wati. Amazika nika mwita wika, tuwa gude, tukirize, nebuga machitufu. Nanga mamantu, mbibasa zeo, newebale nyo. Sibiza yali siri ya seria ya gala kaluru wako. Hei, ngoo mtu, kwa kama, ya nebaza, waditi ya kuata sete na ampa. Namazika nika mwitamu, nae kenya mzika nika mpitamu. Kwa nga nange liyali subili yange, alina liyali subili ye, na watu nebasala uo. Kati fecho kufuka mira, temu jifula, so mkamiyo ni afuka mida kamotoka, fretu iza, ababa sajia batu babanda, babatu bababa. Atezo mtu, kati butu tatualebi bienyini bieba bie, kati fetu nagira biliwa, ochulia. Hei, kati waluwa abade bagamba anti, ate kakamwana, kaspati, mwasajia mwetu unze, nye mwakati ya vude wa Museveni. Mwakati ya vude wa sali. Mwakati ya vude mgovernment, government ya ntuwade UBK. Ali government tekuwa mwaka, netakula visa. Tejikuwela mbala chiro. Wachulia. Hii, tumala kugerebio ni wakua moto. Kabamekana wabi yogede, bibata na wako ziwa. Mbani. Kwa nutuwala wa minister chivule nga, yogeranga agama, zembade ministry, banga liyo, nadie mbade kwele mu, ya tualism. Nimbade sinamurika, ya government. Manya chuanda. Siwa ya gamba. Na gamba, zisina moto ka, ya government, jembade nko, sabade nko, samoto ka yange. Nani budget.
ereta ne omusolo ne bwagamba nti tuwalizimu erese sente bweziti guno omwaka nenga yayogera ya yenyini twewunya nyo n'agamba nti nze sina motoka ya yobwa minista era sibadde nayo paka bwe nvuddeko kuba minista. Can you imagine? Kitegeeza government si buli omuntu emuwa ate ne bewa ebawa ne kamiyo ne motoka tiyavudde mu gavumenti eyagimuwadde mwamulabye bwenyini mugambye yamujereze n'okumujereka no kati emotoka muvumiira yaki babu agambe eh hey, emotoka muvumiira yaki emotoka ya Emma mumuulidde nona amwogeddeko erinnya yasanze chaliwe eh yasanze chaliwe naye abasigadde bagamba mbu ya Toyota ne Toyota ni wabanga yagimuwadde naye abagimuwadde nga ki ngaye aha wabanga bagamba mbu whisky aha enkera inzo kera ku matanga yagera bidde naga emotoka yange icyo kirungi nyo saje naje mugira ka ucyogere byadu ya bara mukazi wa inzo kuleka ndabuga emotoka yo tujeta ga muwemo kano muwemo kano kamoda akakadikuba Biri. Eri milioni lunana lusanvu. Abaziina wano ezo ogwo mwaka abaguyina wano balinganga nga bana batano. Ezo moko sozanga zifanagana ne kwitabula kabane gundi ajina ne emyaka gikola jikana. Gichuka nga gola. Adaye wakango mukazi ya musibu dagenze nayo. Eh, ochula mukazi na mukazi jaka ne motoka yango se chonnova. Nakwena ga kamili kampwe mwa 1 milioni 2 emoro kanjagala. Kati cho chigeche. Ne mujirike moka mujifude nsonga kamioni ya afkamili demo roka. Ye bazisa chali. Olaye afkamira za genze mujira moka ye mu garage. Otwadde chifana nyiki gaza. Osegera. Na babi ya laka sipato soko tubulileko. Ongandi Bobi Wine yali aze koko yaddamu nayogera nawe. Baba mekadi. Akaluka bakubye. Muogera bigambo ki? Nawe waline subi mu bwame ya shipu bwo musajji. Aha, kakalamu ekyo kibuzo kyomuzza ki? Si kinene nyate si kitono. Kakati. Inze naine subi ne singa mzee mayanja. Ekyulia. Kubanga mzee mayanja yali politician yali muyimbi nze nga ndi munabya ufuza ate mukwano gwa banabya ufuze kabuli munabya ufuza ine kigenderwa ati akigamba nze ngenda ba wagira ne umusaji yo bayita mu njaga kubera deputy njaga kubera deputy lord mayor umusaji yo bayita mu gambe nze ngenda ba wagira nga kansala gundi njaga pe wa minister ya finance sibe yali asubiza nga munga iye yali atulimba maze yasubiza ke chifenna kawa omukulu nga isembe eh anti uliya ndiko kusubiza ko kwekuno Kamiyoni ya wakusubiza HFO. Katugewelewa neko itemo kuwa kansala. Ah, yali agenda kutuwa tenda. Ojifuna. Ojifuna. Sitezise uwe watu chitegedi. Anti katuulida. Anti kakati Lord Mayor. So kwa atakana ne Mayor wa Makati. Otegede? So kwa atakana ne Mayor no wa Division. Namugabo wae kakala mchari wangi. Netende ya imiri date. Ula chito mnyambi na kusite. Ite wa yaja. Katibuwe chito wechari. Katindi wali. Katize kakala muna ina abantu wa suwizi buwanga na kenyini nza suwiza. Nene pita huyo. Achaba ni nukubanja. Achaba ni nukubanja. Kakala muna abasaji abaja ni wangamba. Tugenda kuwa posta wezi tiye mituwaru mkaga. Ni umusaji amu waita mu. Kuna chivuwa buluwa ulaba uo, ntie, ufe utuagalo kuwa saganya. Atenga tuchi sovula, yeah. Ezo posta nenzi receiving. Omusajja yali asobola kutwala ekibuga, nilwa mbeera y'abasajja betolodde musajja. Bobby. Bebayo nono ekintu kutegeera. Era n'oluvannyuma ennyo nono ndoza leka yakyejjusa muno. Yayinza okutakyejjusa ndoza alaka naye alina kye yafunamu ng'omuntu. Kati njogere kya yinza okutegeeza oba yinza kya funamu nenga kamilioni ali oke ninga yanyiga ngo kati yabo bia kugamba ki mwami kyagulanyi twa meeting atu meeting ze milioni dozat kati tuli milioni nga esatu ena nayo tosanga chechi liwe bichi yewe temugyogera ko ebi ogaso katwa kyogerako yangamba mwana ebintu byagenze bulunyi nayo musajja na ali atya nimugamba ali fine taina buzunaga ba politics watu tazikiza mugambe ayina kugera muna amanyi Era mazima. Yanga mamugambe ayina okwongera mu amaanyi omulundi ogujja alabenga ekintu akitwala n'etazikiza nene ekirala okiwulira atandike era okusigala nga akola ki tapowa tadduka politics nti oba amudduke atandike okukyala ku ma TVs biki atandike nga bukyali. Advice najimpa. Noji mugamba. Ne mugamba nja mutegeeza. Kati hao fe tuda kumbozi za fe evyange nze na yengo mtu. Kati echa manja bwechitwe bwechari.
kati ewa. Na ye kati chifana nchitula wa mkasera kano msaji yao ndoza politics ya msivu hati politics muzimu katika mio ni kanisonga tia msivu za politics ula mkwano gwe ema wa movement okumuwa ni motoka mwenyini ya yogede weni halimu hati ulia politics hata ambulida ku opposition niyo kaa politics, politics hata ambulida kuchibina chini mu government icho kaa singa politics hata ambulida kwe nalimu yo kaa chitikiza nupu nafete tebanta deo chibina FDC tebandi bandewo neka kati ze nawe tuso ugantuli jesalinga chibina ne katono nyoka sipati nyala kuza kumabega batu gama nti walo nakulu baba gama mugere mwesi mbwe mtia na chali wawo yali mbigambo ya bantu wa MP mkampala mumuleke baba weka ye mtia na nabi ulirako nesi mbwe yali mbide mtia ewe vyo nabi yali wo era tuwabi ulira atira babi tugamba zeni mtu ayogera amazima ba mpita basu kachigamba zinama tuwade tusaba msajia yogera koko na ye obaso gene mtia na tusobole wanitosua kuwa misa uba candidates banji kuwa lukwago. Tuina Latifu, msajyo, tuina isuola kumosu indika. Mtiyane walichiwanda. Baso gene mtiyane wabwe kalangalo, tugenda mua gira, tugenda mua kari, tugenda kola bichi, tutekea amanyi, agene mpali ya meti. Echari okay, niba agendo chogira, ngebule miezi mukaga, ngebule miezi etano mukaga, tulonde. Kati okuchusa wajaganti atagadi. Kakati, bobe njini biba kuzika. Buli omu agama tuja kujatumuyamba, genda kuwa bize mkaluluke. Akugamba, yesi mbio ni nakawa. Tuja kujatumuyamba, ajagama ni bize wa. Nakawa. Ntamrene present, tulialuwa, tulie nanti otula munange, tulibujiri, tunonya kaluluka, sifati hata, tuja kusabula kuita yeyo. Otegede? Olusi nabata kwa gaiza wana lawa nga Bobi Wine time ye eyo kuita mitia na item constituency ye tuse wanga eyo tetugenda yo. Ude bugenzi. Kwanga ila abamwe toda mbaiti batu waga laba langa wakula chi. Baba waga. Katibu nuga yano bitu nulida. Omusajia atani so kutuza kuchokwe simbao yesi mbiyo alangi lide. Omuise mufunye miti ingi omugambi ambale nkofiro omukwasi za kari. Ito omugamba gena miti ya na wichimuchimu. Katibu sowe do laba babia gala banji. Atibu gena miti ya na wachi tuto sinika wajyo balala. Haina chisoka dara. Miti ya na abana bazika yobu zesi. Oyo kamilioni agenda ogena ne mitia na agenda yo kuzika agenda yo kubitunga ebyo bwe bicho kati tasubula ojja genda ne byalo tobimanyi tobasimiranga yo kabowa yes. Totekanga yo kumupira ochulya ogwawe toka bulungi bwansi tomanyi bataka tozika toina yo kayumba otegera bane walwa bintu bye musasiro mtu nenga abantu bakunenaga omusajja omusindike mitia na mumusula ati mumwa magezi nomusajja nomugamba ayogere ebyalo bisatu ebyetolodde ewabo babazika ne kalangalo nga tabimanye kwati yakulira yo bakulira kawempe kuponya bulungi nnyo bwe bamanyi bakulira kawempe ngeri bagamba mujja tugende mu kyalo tulina olumbe olulu babate tute ku lwokutaano ne basulayo mu lumbe ku lwokutaano ku lwomukaaga ku sande manja natika famire naagize kawempe mzee manja sinia okiwulya kaddala abantu b'omukyalo akaluka omukyalo kazibu nyata ke Kampala ke kangu kubanga ke Kampala buli muntu ayigira muziko kwetayagala kumanya bati bamukoledde naye mukyalo bagamba nako zikatazika kazika ne bakulangira bowa ne bakwa naye mu Kampala yuzana okutazika muntu no malaka luno okawangula lukwago yali azisekewa mwe simulabanga ko ne atenga bamulonda kati mukyalo echo chikumisa kalufe gundi wane tufuna ekizibu ya sokawo nzira londa kamilioni. Of course, kwa ino mulonda, kwa ino lichari iwe. Atenechala, yaka kusaba ngomu. Ochisegede? Yaka kusaba ngomu. Yaka mpalo utawamua noyo. Yaka kusaba ngomu. Ya hivizi uyali winji, banakampala teze sivani ya kibula kamiyo ni aganyo banakampala. Kwa fetu, buli watuwa itawatu kubirange mizira, iranga wali ready okutuwa gira, na ye buwechia achuka, atene movementi ya nomu, nomu gundu gwanupu gwali gwamanyi omuyaga kati nga yegusonze nga tosobola kuwonawo era gwakuba bangi okiwulya n'ebitundu ebyenjawulo kati kamiyoni okubanga tali mu nopu ate nga waliwo wanopu gwatunulya kati singa na bira obululu bwe yafuna nga bugata kuba kamiyoni bwe yafuna nga ali independent okiwulya bwa kamiyoni bwe yafuna nga bugata kuba na bira kwago yaita wona ate ne chanelu kwago nakaluke yakakwata mu nnyo kubanga kasipati ati fede twagenda mu koti ogani oti akalubaka kwata munyo fetu abakwata nechiro wali temwabira batu twakwata wali
Soko tule wali ya mazani. Tuwaba kuwata. Yako lati. Tuwaba kuwata wali echo. Kawempe. Ne kawempe. Ila ni nabia na iposting. Anga yeba zaka milioni yoko wata wabi bobulu. Kasa ya ngabati ikinga kutikizi. Weche gira. Akalua kuwata mwenyo. Akalua kukatika mkonyo nyoli. Mm. Banaka mpala teba jumbira nyo kalulua kuwata. Mm. Ne akalulu kari ya kekisanja chiriru kwa go chiri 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 chiri. Bajumbira nyo. Nofune mituwalo kumi na musambu. Mkari kwa jaji. Adika nikuwa tajumbia nofune mituwalo habidi mungu. Nyo position ya basi ya kalulu wati. Alu kwa gongo mtu ya tia nyoja, ya tia wevu. Ya tuba mulo. Nero akwanti okuba wakulangira mateka noga anoteka yobu juli zinti ya tuba. Nukulachi kativino bigambo biyangi ya tuba. Nganze ngomu wagizi nukuwa go ya tuba. Tunua mkami ya nukuwa go ya tuba. Kali, neyaza nyone yaze. Siku tuba te yatuwangula. Mm. Otega nenja weliwo? Yeah, mwani wade muwada. Lukwago yatuwangula. Mm. Kuwanga nobululu wa febwali butono nyonyonyonyo kuwa lukwago. Mm. Kwa chisekede? Mm. Nina bira yatusinga. Nzikiriza, mm. chena gami kiza yuga yana mazima. Nenga paseti jeru kwa kutia ina kujiweza. Abantu tebalo nda nyoto inza kweza mitualo, habili mugu mu. Mm. Ngatiru ibalo nda enye nye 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 wakune mitualo kumina musamu. Mm. Weshigira. Kana akalu kabu walo di meti wakujukira. Kukali olu vanyumanga watu bama zi kumanyika. Emitima. Tebacha inache waziza. Kati echo choko mtu ategira. Kati ochuka. Nenga wano mkubala. Of course kwa kwa yatu singo bululu. Tetuja gamambo tuwa musinga. Neye yatuba. Wabanga yafuna bulu kari mtuwa kumina mkaga. Which is okay janode kumina mkaga. Nitu za gamba vile mungu mkache. Manga anti yatuba. So kati chenfunye mungu enti. Gwe ya tuwa lovaka waka milioni. Kuvewa Bobi Wine. Ne chori shua Bobi Wine tiba uliziganyanga ku ne kamili after karu bayogera kimoni ngebi bayogera bayogera bagamba choro tebayogera kubya bufuzi ti blood oli otyango obuze biti family yetya bogira bali ba Luganda gwa wide ko kamioni ngavude na Bobi Wine aya mugambi ya mugambi wali akola Bobi ya mmenyo mutima anti chichu which is okay otyegera no mukaza asoko kuogera ngo muzade mwa bana muri mu nyumba ne nagaba mwami wamenye omutima lwo namanya ndi wayenda ne nabireka ne roli chidamu ushegede ninga tiba ina utalo gwawe deko chakula nyika vuma ka million katika million we yandi yombede ya muita bega it's okay nyaka mimi nazo muliro ndi ya ogote gwali muliro ogote gwali muliro ya mukolobotia ya leta example na agama mami chakwa nyamba agama nga tuliba bega faba yee mitu agenzo kusabiliza which is okay butubanga tuliba bega nga bwa agama nena ye chifana yu amu kuba edago batu waga nga iniba salimu sali ya liyachi mechi ushegea yechi ya latubuli achari muyimbi wabanga muyimbi ajara nile kune industry shigele okutegwa limuliro ne yebuza yebuza nagama ne yatu nyonyole chifana jalanga ine sale bekubisiza bali chali chichi bali ku street nga bali busabala nga banywamu ya msaka palo tinamuga mzee tufune chifana itegeza nawo waliwo meeting zawe nazimaji bali ye chifana nyi ati wakamiyo ni ogende gute kwali kuko tensio namwe wenyine mwakubanga kuolokoso ndi bali guru bali guru bali guru banaba kunyemebo okigele nakuba ko katini ite kwali kwa kukuta ogende guru e gute bagenda kula mu 7 bagenda kula bagenda kuteleza industry ati bakola kibina okigele necha kula nyinyine cha superstar yandi wade achenyiga mu ne just ndoza bibya ufuzi bina bimukola bwe bityo ninga kubanga yandi sanye no kuba mu superstar nga ninga mwali wa vice president wa president ninga mwali mu superstar kulobulu njiwa industry. Kali, nine Peter aliku kamera, mwema njimu edela kuwa tinga mtulaba, mbuzi bade mpamfu, na yali inama, tala nyoko santi inama gizi, wabula inama tu asilo kuwa tinga ulira. Nasenge jia, kubanga, ibisile visinga, umuntu banga asuma kuku mauli, ino kuwa tingo balancing a story, siku teka kuwa utesi mtunga, ye kuwide side yemu, kumula tomu wade mwaga nyokuwa tinga yugira, neweza nyoka spati, Mwiba njiwa edela kuwa tingu yugira kona fe. Chendi shuwa nti abantu wanu babidi wabamanyi nyo. Mbamanyi la tibaina buzibu. Nyo. Tibaina buzibu. Ila tubidabye nyo. Ilo wabamanyi kie mazima. Kwa nti visele visinga abantu wabi ilo kwa tini bala ganti ate wabanyi wabiba singo kubamanya. Ya chyo inti chisubira. Inzo funa negative comments. Anu ganti ate msaji yanko za ati na hee. Nafubira kakati nze nafubira nyini batu wera kakati nze mwami kakala munze mbade mu industry ya entertainment kumale miaka mingi na ingire ebyuma ebidongo 1997 97 yeah 1997 chibulia
1997 mu club six nakole mu emyaka 10 na gumu natandikira mu DV8 Shulia. Era mu byuma mwenfunye ebintu ebisinga obungi byenfunyemu Shulia. Nze kenyini sigea Kamiyo natandika okubeera naye kuva ku mama Mia weeta CDA ya mama Mia nga ava Nairobi asoka gye kwasanze nanga asoka kubemwa au sound check tuliolimba ono bweruvuma mu Uganda wano nandi ku DV8 era basinga bamanyi okitegeera nze yakwata mwami Kyagulanyi ne mutwale wa Kamiyo ne mga Kamiyo ne wamuita Bobby Wine ayira njagala ononye interview za Kamiyo ne kambo za Kamiyo omanyo kya Kyagulanyi tube mbino byaka kati Kyagulanyi msaja wa manyi kirungi kwanga kya badakole ero bulambo bona nenga nze era gwe yakwata Kamiyo ne mutwale Bobby Wine mu byobufuzi kati kiri kya ali successful kino ne kikulema kakati nze okyula kati genda ku interview za Kamiyo zona olabe Kamiyo ya muwero kaminga of course Ochegere no maro muzayo ku byobufuzi bamukwatireko ochegere kakati abantu banonze mbabera nnyo wakati mbabera nnyo wakati chobola ze sivumirira njogera njogera yani Kamiyo ni yangamba musajja wankoze bubi anyimye kadi kaspato like waliyo bimanyiko mwantu aliyo munsule nonzija mu DP ene ngo mutunga anyize onakulo dubaga bakadi ne balangi ati nabira bajimwade ne munyonyonyo ne mugama Kamiyo tukole che tukola tina baba kwangu nga mkama twade ni kubira mami Kyagulanyi nyasimu naji kwata ne mwebaza mbuno webali kola zedi open ne mugamba webali nyola star webali kutuma kadi webali nyu webali dala Mr. President yanga mba Kaspar chiche chiriwo mgana wange mwana che chiriwo ne mbade muko bize ne mugamba anze ndi wadachike mubiri osoji mpandi kale kale togele mangu na ka meeting wano ne mugamba chokya dala nebaza obagazi bwe mutulaze okutuyita mu people power ya soka ne tujanti na una ne mugamba te nebaza okutuyingiza nupu no kutuwa kadi nga mugamba chichala nebaza zo kuswaza okunda bisa nzi njogera nakola ati ati Kyagulanyi simuti ya kwanga kwanze Kyagulanyi amanyi kyendi ndi mutowe ndi muganda we yes okegera era imba nkoze ensobi nze nakola ko buzibu namu buzibu ne mukyala wange ne tukyankalana ne zabika papa yasiro ya Kyagulanyi na malina ku satu Kyagulanyi na mpita ne mukyala we ne banse sebula ne bantereza mulaini ne baga mukazi ne banga katiko tonda mukubera mu nyumba iyo katika abere iyo gwetani kononye jobera akugoma mu nyumba anti ngobiza kwesanga muganda wange yes. nga mukuru wange kubanga tukwaje mukazi ogenda ku polisi yadukira magere yes kitegeza inogonyole nso kakati waba ali mu level iyo kitegeza tubaba aluganda yes kakati nze Kyagulanyi tajja kunkola nsobi ngambe munage Mr. President nze Kyagulanyi simumanyi nga president mumanyi nga mukuru wange mumanyi nga kyali wange gwe ntobye naye mumanyi nga kyali gwe ndabyavaayo era mumanyi nga MP wange gwe nalwana ne basiba makomere mirundi ena wali Kyagulanyi ochegede abo bona oza fe batu siye batu kuye babe bali ruda wa Ochibulia amaze foka wakabi ni babukia ne which is okay kuanga nafe mbansanyu kati kina tandika wali aba ino chimanyisa yes. Ochegede kakati nze Kyagulanyi bankoze chichamu ni wade mu kubire simu ne musesebula kwanga na ye nyini wabanko nkoze chichamu ankubira na sesebula kati tseyo ya wona wo ochegede nze ne muga anti zenga nebaza kubanga Kamiri amvumie angamba nali mulukwe omugamba va mu DP jangu tujeno omusuli leno ochegede bamukube kati ngalwa mugamba omuntu eyakubaliro kutu alamu nopo eyakuta kati ngagendo chuka munga tunuliranze bati andi nkubulira nze njogera mu kamera ochibulira kati atenga nze kati mumumbuli okumwenda mwena mumanyani abali ya Kamiyo okuba mu DP ogenda munopo batugamba samuoto yani samuoto alubega mukako anti kakati nabayo samuoto alubega mukako bali oba sinya ye storage naba wa dent tu abasange Makere guest house ni batutandika ko gunjula mutabani wabo ni bamwani anti kule ni bamwaniza mu DP tuyingide mu DP samuoto alumukako eba andola na yenze kidowachi samuoto alumukako era ngamba omusajja oyo mugamba akyuse mu kintu kino na kino na kino ne muga blood omanya basajja ali si basani kwa bote bakumanya nyombe irazo ne ka whisky kakendeze otegede blood abasajja abo bagambe tuyingire mu nopo sikasipati sibyagala bladi tugende yali akuganye Kamiyo ni yasoka nagala Kamiyo ndio bufuzi wolutambu yatandika NU munange kitufu samwote byaddala yali ta Kamiyo ndio bufuzi
Otegera samota mukako jaita ne Bobby Wine byobufuzwa ne Kyaddondo samota mukako ajje Kyaddondo asanga ne mwami Kyagulanyi ne tanka project era ye senior e ya soko kwata ku Kyagulanyi mwa respect mwecho samota mukako kati yeriso je nakuwa diti mfuna ka milioni nze ntambula ngenda numba baka mabanga ba DP ye samota lubega mukako nabala ne bagaba nino mulenzi mukitegera historia jo nabatandikide ne bangamba mulete ne bankwata ne bantu ale wa mau ne twogera na ingo mulenzi sana kwa mitinga ne tukola appointment ne bangamba mulete ne mutale makere guest house mumanyage na yogede yabademo mukitegera naba mitinga ne muga ne bamweyanjulira ne mwanjula yo ne neyanjula ne bamubuza bibagala naga kadeo twerowoze kati aoba andola ne batandika kati nzi nze na nyini nsonga. Kwanza mbuba itambaga ono naze kuwa road mayor. Nenga avujia kwa ya soka kwebuza kwa ni nzijio wa sinja. Kati wengira kwa chande ngamba neto lila kamilioni. China mwenye ingiza mochintu. Echive echava na afusi. Mba mutufu. Echava na afusi. Kuwanga fempolitics tuwefula. Nanti walua wakasimu kubadu chanyo nyula wali ya imuka buka ku. Omukulu wa mwagama. Tuweba liku kujia kunte kama chintu. Uchaka agala. Hey. Antikati ze mweba zangaze si kamilioni. Kwa kamilioni ye. Na mustopinga. Kamili ya kukubia na kusesebula noga anayika njizini. Banange. Ya sesebula niti anayo kudekere. Wejuki ya tuli mkaluru wakati. Kadi bajitumye. Tu inokola project. Nza teke kalale. Nza kunganyaba kansalabo kugula undi. Bana ituje yunga mukaga. Goe mutungo tuja. Ati kakati kawempe tuina muku wa gundi. Banange. Ati kasubi tuina genda weuti. Bane muntege kere ya kasete kako mugula mazite. Nti bichi bichi. Evyo nambi kwa asaganya. Otegede. Chukandu kwa asaganya emirimu. Eno kadi bajitukubieko. Ateka tuina kuhimilida. Nentia no gamba enkera ogende uwe. Nentia no kufuna budget ina. Kufanga yanku bila chilo za lisamu na anani nange sadamu kwebaka. Ya sasa bila chilo samu na anani. Hey, atena yali mtu pukas party. Sina mula ando zanga. Atena mune kawisi kike. Sina mula lanto mezanga. We. Otega. No stula. No ntuala. Nane nyano kumtuala. Nemu dipi. No ntuala mu dipi. Oti ulia. Kale dipi banyaniza banjagala banjagala da wonkwa kula yo nonzi jayo no ntwala so people power our power bichi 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 ntuteyo uyo njuziza magere bichi kaspa ndi superstar nena kiriza kulunga njagala kusa kwanga bwe twandi kude wandi ne kwa siza na gano kola bi walio kola chi walio yagala atenga gwe oli senior wango singa kawo mu byobufuzi katono kakati na, wandi ne kwa sanoga makati singa twa wangula singa wakiza ne tugende magere singa twa wangula singa twa kiza ne tugende kamocha kukasawa gano kwamba le nkofira yo aba bantu ebatu gobera te wamanya kati ngabuli chimuko la chi chikwata gwe ngere basaja bali bangamba kamilioni mugambo bagenda ku radio atekeke nkofira wa radio basaja bakwata live Facebook atekeko nkofira eranga njimwamba za mugamba le nkofira ate ku radio ngamba baba nezi guli na baba ya Facebook live okay na ajambala katibu na binanga unyamba ze nkofira okola biti oteka nyuka bali kamka ku biti bakola chi ne bansesebula Nena ange, nenga amba kai, nangu msungu nangu njobu malidako. Nangu ila Bobby. Nenga asinja muke ila sawa bili yao. Nangu ila kone ziwe la njene nga ono principal kanji mochi. Tu. Kaspa, tumari chani mkabili wachi siku ya nga njaga ila chika bili. Nga chika bili zoka, nandi kupita nga mrasta, kwe gaide zimpe. Okay, kari kati, itembu wangu. Nimweba za. Okubelirao. Okutubelirao, okola chokutu ingiza mugundi, nimweba za. Wachiga ne mugamba ne bazana ngo kunswaza okunda bisoko fulo munafusi ekyo nchebaziza lwaki na chogera Kaspa omusajja mulete tuogere Bobby mwenyini ati nkubulira chwachi tugaye musoke na makaga Bobby Wine ngato mukwide simoteyo ka milioni natule nati atubulogera bwa musibira ku gate ne bamugalira ko naswala ndi baga omusajja yageze wa Bobby amwesiye ko ku gate anonya kadi mauli le balala anti noli superstar sebo wadi ala anonya kadi ne nomubalira yes ne is africa number 1 sebo sebo onombye ufuzi munene ne music ne noli munene kamiyoni simu tono kwa ogenda is wa wano buza kamiyoni oba wa wa malawi baga batumumanyi yes. Tanyo no mwa mu respect ye tuli wa Bobby askari tugulire jali amwagala kachise geza kamiyoni kunya makaga Bobby Wine eba appointment ulaba nange wange wano kakalamo maze kunkubya tinzije ya kitufu katulu ewamwa michagulanyi kategama tichagulanyi ya muntu ma which is okay tichali chibi
Siti gama tiagula nyokulachi. Ati chagwa chena sose ni bagama yali akirizo muwa gira. Era yali gama tomule itasinga itagena muwa gira. Chagula nyibachu usamu chuse. Abo sifanyi wa gang siksa wachu usamu chuse. Ina tika sana laba abe miga wa nambo zenga beji sisa. Tima negunkuwa. Nga wagenze hiriwe kubieri. Nangandaba nambo ze. Yeru kwago. Manu basi wanyana waza kako. Bibaru kwago. Bano basegona abogeranga abalina ebintu mukamwa abagaye emmere baalukwago. Endo tunuli akagango guna kona ndaba bano baguni bano oweru baga kasibante ngamba ha. So babalira musajja we business tuyambe omusajja olifeka Lord Mayor wo he Kampala kintu kikulu nyo tetugenda kumwagira oyo muyimbi munno fe tukubuli amazima fe tubade kuwaga ebbanga yona atende kwa gagambi tagenda kukulwana tagenda kukwogerako tagenda kuvumirira atagenda kuwagira mulyati atagenda kutambula naye era yakikola era abadde asaba mu omuntu omunafu Bobi nawuliranga anyigibwa era bwe yavaayo awo n'agaba kyalibe man ozakambyo nte tetumuwanze abasajja bano akakosi kano saagala kanyiiza ekyo nino kisaddaaka. Nze nkubuulye anti bwe bankubira nangambe no meeting ekutte ebakuba. Nembaga munnange kinaba ekinaba. Manga meeting eriwo leero efulumya ka milioni mu nnupu. Abasajja songa ebaleese bazze kumaliza nsonga ya Lord Mayor kyali waabwe. Ye tasobola kujjira kuba nkati alina ekibiina. Era kyagwa kinabagamba naye omusajja okukwata kadi ya FDC wate yajja n'akwata eyaffe n'amugamba musajja ono akoze nnyo n'abasajja bali tumulekereyo olukwago byakola bye tukola waffe alwanye ne Museveni ebbanga yona nawe olwanyisa Museveni kati ate kati Bobi Wine ate okuba otya omuntu alwana ne Museveni ate ng'oli omusajja gw'oleeta abadde ayimba Museveni gwe abadde awaana musuusuuta omusajja oba tugamba wankwe kati kyagwa gitomunenya abasajja ne bamwetowola bwe bati. Eche chifo chape ya chisadaka msada sine chagulani ya liyachi tu wandi. Na wala kachisadaki li bali. Nze Mr. President chagulani yako ya kone kusimu na ngamba. Mwana omusajja wa mugambe ncha akere. Tuina press conference ne kamocha. Abiri. Ya inoji wa mugambi. Ya bayimbi wa mugambi. Ne mugamba. Ne bante wa ngambi mugambi. Na ngamba hanti mkugambi. Ayino kulumisa. Ne jivatula mwa vandi. Kati chuchira gachi. Yali haya gandi. Yali haya gandi. Nze rebi siri mu. Zina nyigira chagulani zende straight. Yana ina nachimanya munyigi de kwagera no lumutu ayisinga nyako na ngamba nemugamba rasta andika nanga kakati gwezi nze ni president ni chali wakati kali chiet po po echimu nemugamba mugabisa president kane sortinge mu ni atira tuogera kati kati nze gambi mtu watu kwakutauza makagambi kati oyo abakulevu ndala I know kati nsokunga anti chagwa ya tuseke chintu nenye no ngano ngene nkola chino tewali nebyo byaliwo byagwa imade kunyonya zina mukubyale yange renye mwebaza kubanga nange nanyiga na yaka akokwa ukana kansesezza nyo akakukula bisa na una obu ya una o anti nachi mwebaza anti naye yakiraba kubanga nze yali wakati nze yali bloka chingango kunga matotunda polotiyo ojitunda nonyo omuguzi nene to omuguzi no mubba no omuguza ne mpeo omuguzi chinene nyo gwaswaka inakuwa tanze nenonya gwe yes. Kati wabata ankute nzoga masebo je bale we bale kunswaza nonde eta nonda getta kanenge eta kampeo yes nene ta mukwanu kwange no omuguza eta kampeo ngolita chali na chakuga bwa kuona nsonyi okunkwata agama ne nono simunenya yali tamanyi otegede kati nawe kukubira ne chikugamba otegede kwanga ze kisoka kakala mmanyi lwa jinze sitia mwami chagulanyo mwami kamilioni sigenda kwesimbawo nze sesimbawo era siri esimbawo wabona mpagira bachali bange aba bagenda okola ki okwesimbawo kati toina okwasiza ndi kaspati wayogedde kati mulinde mu bibiri simanyi bibiri abiri mukaga mu mekadi yachi Kuchiri, yaachi, tayari. Hala, kati nzo mwenye. Enozi za mwenda wa sajia. Mpambu, nenga. Leta ango kutu. Leta mpumba umba. Wakati wachi agulanyi. Nema mima yanja, tewali utalu. Entalu za wa sajia wa nyivu. Singa weziri, singa uziraba, zidi enkambu. Kwanga bali balu wanyeke entalu. Ngumi ninyoka. Ezevi konde, ezache ezevi gambo. Nezo mnyimba. Onaimba bombo kulati, ono naimba dekanzirie, kabaseke, utega nge nyimba zuna bali bakubagana nga ntalo zawe. Na we mwezi kubawa DJ. Aha, leka milioni kuchanga makadi, mwani mwede olimba lwa kubanga akulima. Tiwa, abantu bazibu, bwono ni waga haka, milioni naraka inagwa rumbi. Uchegele,
Kwanga umuyimbi ye. Album ya King of Kings, Tomaya zinzi. The music wa kamiyo muina nekusimu yange. Kwa tanda wako furumi ya kwanga. Antela kuna ngamba kadikati ya tunakola. Kwa maisi wa gawa music we. Washite gela. Kamilioni, Talumba, Bobby Wine. Weba mumira kadi we ya nirumbi. Diba nangu. Kwa umutu wabane chi. Nienze ya rumba. Na yate zina rumba nkulima. Ila kaino kakuli. Mr. President Chagulani. Katino noteyanzi na mba. Atia. Nga mugamba. Yasirika. Yana ngamba. Mwana, insongezo mkulu. Nero ashito nonya akone tutula ni tuyogera mwevyo. Chegante yanzi na mungu. Oche gire. Mwana ya veku. Mwana, insongezo mkulu. Neto itaka nzikuli ile mungu. Ontegere burunji. Yawe ya ngamba. Ontegere burunji. Kukabambi nga tayagala nga kabambi omwana ono kati ya chitute bulala kuanga labi sivalangiride tuji wade mulala katuli ya vya yoga ya ngaba. Chika ita killing your own son. Ya ngaba cheta gankulawe tutule nkubulie bulunji ontegere bulunji kati ya tayinza kakadi ndira saka muwa. Ntukono wina yonde. Sungu bukuta. Nangama nekale kama ize meeting bonobo sobola msalako kuombase kustate tuogere. Katize nangu lovu sungu ngu mtu. Masuwa na kugende kuhulia. Kwa ngu njimi kadi. Hati ngende onpepeze bichi. Onpepeze. Kwa ganze. Zena nyigida chili. Mulete tuogere. Tugenda muyamba. Tugenda kwa. Nenda muwagira. Kwa tagenda kwa gira mugambe. Tutuja kusabula kula na kamioni ya mantiba jakukiriza. Yeah. Kamioni ya liyasa ukubanya wawa imiride. Ndiyo mwje mudipi. Dipi ekweseko senkubuge. Tutuja suwa kuwa gira wade inaba agizi batono. Wawa anji. Tebadi ya kumira kalulu. Osigade weka. Nonopo epika wayo. Kati osigade wakati. Independent. Gato msa jamutani kwa na mga tesora kuangula kauluka nunga tuina chimina chetwe kuteko ngawe na banyonyo de story kutandika. Katikulasti tuwa unzika kutan awasemba yu. Mela chemuli. Nenga tetu wabarabu nje chintu dipi netu lonchi inga nekola bichi netu lalasa. Ni batu tijisa ni batu kolachi ni batu kolachi. Katinze miundanga wangubo wama. Omusajia ino kujene wali abantu. Nange tu ino kugende hili. Katu wachi sejusa. Katisaya genze mchivina cheni ali mga uya bambu. Teya genze. Teya genze. Bwanaba nga kumyo politics. Bwanaba ya galango mtu. Bwali mwa kadi. Bwanaba nga kumyo kwa politics mwazimu. Omutu wa gweminu ni mkaga na usigala mwula ku ballot paper. Wechege ya? Na kwa guno. Echisita na pentu kama. Na yoyo na ye. Era kumyo. Era kumyo. Wechege ya? Kwa politics mwazimu ngo musampoli nze kono tebakule nuse. Kamyo ni vya yogela sima nyimbu kati. Sima nze. Nalina vula nze movement. Oizo mwenye chana kwa press conference. Na gamba. Nazeke mieze vii kati na kumyo. Nena ila uchari ni msajyo huyu. Nze. Kakati nze kakalamu. Aba asani. Aba biani. Hati katebio mfuza wantu wa kwesiga. Karika kuza leto mtu nga Bobby Wine na abena kasazi na successful. Karika mioni aso kuja na agamba anti. Mkwami yone simi yone abula na wamuroda. Mkwami yone wane katigwenga gundi yo chori mkuluwani. Waleta Bobby Wine ya katisazi kule mbile chivina cha opposition ya chilimu echi singa amani. Mwolese kamili yone adeno. Gwe abantu juki nukole chintu ochogira wano. Kanine ne kwate kasipa tulabe aleta guni. Kani noze kankuyone chino chimu. Mwami kame yoni mula boyo. Si munenyana hati udera munenyama. Kwa ngira tubiyo gedi wanukumachanga tuseka vichi vichi. Mwaka blood walo webu wakusuni demu na seka. Nga chogaba. Na yako nange nato mede. Kwa utegila. Kwa nga manyi chicha ulida. Nze manyi. Manyi. Era manyi chicha ategeza. Oja mtuza mkamila ya agenda kogere bintu nga nze webe na manyi ebyo na abadimbi. Fe tude moruka ya fe magambe blood wachimanyo yogede gamba kulagala gamba wa omuga yoga blood wachimanyo yogede gamba de mazima na gamba chitufu kiraga bade mazima ushagede kati nze manyi katika milioni ogamba nti yaze movement katumulinde tuchaino budde anyizo kwa zeyo ngatagenda kuda politics kwe simbao ngagenda kwa yasimba mutami hii yenga muwagizi agenda kuba nyimba zawe abawane abedale zawe Museveni amwe bisabo bye abamwama motoka gabe ngai bagaga bago genenga kwa bakusasira bani habiringa ali mubula mu bweno bwe yagaza ngaiye ye yagale nafe bachalife atuweko kwa kamioni aba ni center ampai mugaba kwa kamioni ampeli ila bana babili oje ulya era ankuya nanga bagwe gwe nasi nyano seneza ngenda zili atolete wano bank simanyi bank slip za mwe
wandikize n'okima ssente ezo okusaawa munaana wano nga sinaba kwegaba ssente zino n'odduka emisininga yakugambye yekka kubanga ba yakiyama blood ngenda kwera omwana oyo paka P7 mwana wange kyangenda kwera omwana oyo paka kati nze mutabani wa first born kamioni ya mwera yakoze S6 agenda ku university kati ngamba mbeko kamiliyoni si bakuba nti amperera omwana kubanga ekyo kiriwo nga ono nga ne blood omberedewo nnyo ndengenda kuberawo mochino kwa ngefuna yo njimanyi ekyo kiri kya buntu otegede era ensobi nje mugamba nti eno blood twatomedde eno tojikolanga kino wakikoze otegede ninga kamilioni ngo omuntu tayina buzibu neka tumulinde osanga point x amufulumi kale ngagenda kuba muwagize muzikirize tukome wano onako olwalero embozi za abano ngeifana nyo ebiri mu makaga ne bifana bibiri byenda bako wano kamilioni ne bebe ku ani huyo wano ne ku dining yange watu lao nga tulia na yebo alia wano wentu de eh na yebo alia akapana nyako atecho msomuno nyo mchifana icheni na echawe buli omwe ya chimpa simigula buguzi eh ne chino echa bobi chino chifana cha bobi weni chalinga mu diro lye echa bobi mu bobi era aja tunza mu kamera chali mu diro lye mu makage magere era yalwa na chebanga yacho bachina frame enunje mpitirivu era yakikwata yenyini na chimpa era basinga bachimanyi abayingiraga wa Bobi Wine kati we yayingira kuwa MPAO na sake binala bangalo bipana nyibita nyumira mu nyumba anime cyane ifana nyibira byari bingi nyo nakeza kunda balala nabagabira kaze ukifana cyenda wano cyoyo yenyini cyaba yakora ki ya chimpa kisegera necha mayanja ichacho bakiri mu frame nungi naye nyine yakikwata na chimpa nze sigira kwanga tamala na bwera sangasanga ufananyi fananyi bwa abantu babakubiye kubiyemo ati ochiule dwakwete chenja utibiri ko signature nenga bia echo kweli nenga bia bwe kati echo kweli nsa makaga ngi sina mu kifananyi kyange ne bakyali bange balibo kati bwe tubanga tuli mu talent ya tuma kadi lwacha akyali mu dilo lyange abachi steka wo kya mutabani wange I know ne just musayi kubanga naye Bobi Wine ine bintu byanko lya biyitirivu yo lwa tugambi nkugambi na wane yandetawo ko kitegera nanda gaba ne kundagano kwali kwali ne mara ne nkuba ne kuchapa byonda na nyamba kubanga naye ajja kuswala na leta tto mwana ne mulaga abantu nagula ne bamubba obuna nze obutegedde I know kakati bya binji kandi nze siri mu lutalo era obwere yo ngo limagiza bobi ino gama obukaspati obukaspati bya kisiru gwe ne wofa chagwanya izo obutakabira nza nkabira nada bayinaga kisegede kati gwe ngoze mbino misomi ya politics kati nze muwagira kuche muwagira sigante kati nkulanga ne kadi tiyajiwa mayanja kwanga tiyajimaze yajima mayanja ngo omuntu ne ate ne ku box zina tiki nga chagulanyi kubanga Museveni tamanyi Bobi Wine nyamanyi sisobola kwa Bobi Wine atawera mwana wange okiwule kwanga bamanyi kumanya kumanya hero tukamo yegwe guni simanyi akuze banange msajjo oyo banange yaino mbere simanyi yakoga echane echo banange ye kati ali mukirasti ba ku mtu akubuza watu na baba manyi kakati mwana nitaja gena mugambe nze sloni wanze kalunji mutabani wa Kaspar wabe wa president mugambe fulman na yangu bwingo kuze yewe mama ye kati mwana bana bangi mfune mu muteka echo nachomba nsubira kati sina rutalo benwana wachule kwa kamioni gwenwanira kati bibyo byayogedde encha wakana gaza serious imbao wabula ngenda kuwagira Museveni which is okay kati waga maye Kaspar kati obirabye mwali mu machagulanyi ndio sibu manga ko chagulanyi chokoya ne chagulanyi ira wansanga aseka naga ne gwe onyigira ne mugaba to manyira rasta na aseka ninge yo just bya kunguru kwa politics muzanyo byamfuna bonna banonya byamfuna bonna banonya byamfuna yachagwanya wafuka president mwe njabaga gawala kono okusinga mwe mwabefula mwabakali kwa sinza gani mga manzira sita saga bya ufuzi mpa uumbi wange mukaga mve wano yajanga bati wali sente bakwe uumbi bubiri era njagenda nabo ngore simu jitandi so jibba kwa kajigenda mwe nsimu kwa kujibba nze bachali wa president Alage kale mwe bale njimo bale dala kuwatenga mutulaba njagala koma wanona ko lwalero imbuze nabera mpamvu naye jafuna mucho funye mata 10 mpera ku 10 subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.